Hallelujah. Kama yebazibwa abemikwano abaze mu service eno musembere abakyali ebweru yonna gye muli buli omu wetwalire ekifo kyo era njagala okugamba nti good morning mwenna mwenna mukama abadde mulungi tubadde n'ebbugumu buli omu kyemmanyi gy'abadde abadde agamba ebbugumu lwakuba eriffo ewaffe ebunjako gye ntera okubeera akaweewo kafuwa nga kava ku nnyanja n'owulira obulamu naye mukama tumwebaza kati nga tugenda okutandika okusaba kwa leero njagala tusome ekyawandiikibwa kiri mu Malachi oba Malakai essuula ey'okuna olinnya olw'okubiri kama yeebazibwe ngenda kuvunula Bayibuli egamba nti nti naye eri oyo eri abo abatya erinnya lya Mukama obutuukirivu bugenda baviirayo ng'omusana bw'oba otya erinnya lya Mukama Mukama bw'oba omukkiriza era ng'omutya obutuukirivu bwe bugenda kuviirayo ng'omusana era Bayibuli ega nti okuwonyezebwa kubanga tuli mu mwezi ogw'okuwonyezebwa okuwonyezebwa kugenda kujjira mu biwaawaatiro bye era bw'otyo ogendagenda ng'oligita ng'ennyana mu kisibo Ayayaya nasomye olunyino negamba bana omanye okuligita banange mwe abatalundangako Bayibuli egamba katonda natwanga omukisa mu kyalo ne mu kibuga bw'oba tobeerangako mu kyalo n'olaba ennyana bw'erigita simanyi gwe bw'ono ogenda ng'oligita ogenda obuukabuuka obuuka gye bayita amakyo ogenda obuuka ogenda oligita ogenda ozannya kitegeeza nti ojja kuba ng'oli mulamu omubiri gwo nga mulamu amagumba go nga malamu emikono gyo nga miramu n'ebigere byo nga biramu mukama yeebazibwe nze nalaba wano evivi bwe lyali linnuma ne mala omwaka mulamba nga sirigita naye ky'ova olaba kati nagguddewo olutalo Bayibuli ega nti ettendo lye lisumula ebisiba nze buli lunaku ku makya nkuba ettendo n'okusinza for 1 hour every day okutendereza n'okusinza mukama for 1 hour nga sikoze kirala nga ntendereza butendereza naye njagala obukuwulira waliwo mukama byagenza kutula mu ttendo lyenkola njagala naawe okigezeeko ettendo otendereze mukama omuzinire wekka gwe weekubira engoma ate weezinire ate nga bw'otendereza waliwo mukama byagenda okukozesa waliwo mukama byagenda okugyawo naye Bayibuli etugambye nti obutuukirivu bugenda kujjira ng'omusana era ogenda kufuluma oligite ng'ennyana kitegeeza ogenda kuba nga toli mulwadde ogenda kuba mulamu oligita ng'oyina waleti ewera mukama yeebazibwe waliwo ziwaleti ndwadde waliwo zi mobile money zoogera lulimi lulala otunulayo n'ogamba yi leero kiri kitya akawunti kati yalwala eyogera lulimi lulala njagala akawunti yeva eyo ng'erigita ogambe oyagala mmeka nti kweziri mwanange gyangu n'ekikapu nga kweziri kubanga nga evaayo ng'erigita mukama yeebazibwe njagala abaana bo baveeyo nga baligita nga bayise bulungi njagala emirimu gyo giveeyo nga girigita emirimu gy'abantu mirwadde ab'emikwano waliwo bizinesi endwadde waliwo omuntu gwe bawadde ebbaluwa nti guno bw'ogumalako todda nedda katonda waffe agenda kuwonya omulimu gwo olunyiriri oluddako awo lugambye nti gw'ogenda kutambulira ku balabe bo obasottesotte era bagenda kufuuka nfuufu abalabe bo bagenda kufuuka vvu wansi w'ebigere ebyo mukama yeebazibwe kubanga ojja genda oligita ng'ennyana ogenda obuukabuuka obwavu ng'obulinnyirira amabanja ng'ogalinnyirira endwadde ng'ozirinnyirira ebbula eriri ewuwo ng'olirinnyirira nga lifuuka vvu mu linnya erya Yesu kati nsaba tuyimirire tusabe njagala tutambule wiiki eno nga tuligita ng'ennyana kubanga obutuukirivu bwa Mukama bugenda tuviirayo ng'omusana era okuwonyezebwa kwa Mukama kuli mu biwaawaatiro bye Mukama agenda kubikkako n'ebiwaawaatiro bye naye nga si kubikkako kwokka naye nga mulimu n'okuwonyezebwa famire yeewone obufumbo bwe buwone omulimu gwo guwone kansa awone endwadde eyo gye bagamba mbu etetegerekeka egenda kuwona mu linnya lya Yesu wanika emikono gyo osabe
ngosinzira mu lulimi olwo lwe tusomye Malachi chapter 4 and verse 3. Hallelujah. Verse 2 ne verse 3. Mukama yebazibwe taata tukwebaza olwo lunaku olwaleero. Tulabye ekitiibwa kyo Mukama, tulabye amaanyi go, tulabye okwagalako, tulabye obulungi bwe, tulabye ekisa kyo. Oli Katonda atajulukuka atalemererwa, oli Katonda ayina obuyinza ate olina ekisa ate oyina amaanyi. Gwe Katonda waffe otwagala, otufaako, otutemere kkubo ne walabika ng'awatali kkubo Mukama. Osangula amaziga g'abo abakaaba, okomyawo emitima gy'abo abamenyese Mukama. Katonda ange n'ogibumba n'ogizza bujja Mukama, Katonda ange kubanga gwe mubumbi Mukama, ozza bujja obulamu bwaffe Mukama, emirimu gyaffe ogizza bujja Mukama, akawunti zaffe ozijja bujja Mukama, ezibadde zoogera olulimi olulala naye Katonda ange nnyini buyinza, laba tugenda okuvaayo nga tuligita ng'ennyana Mukama, nga tugenda mu mabanka, nga tugenda ku mobile money centers, nga tugenda nga tujjayo dola, nga tujjayo pound, nga tujjayo euro, nga tujjayo billions za Uganda. Kisoboka Mukama, kuba Bayibuli egamba nti eri gwe buli kintu kisoboka. Bayibuli egamba Yeremia, waliwo ekirema Mukama, ye Katonda owaabo bonna abayina omubiri, waliwo ekimulema, tewali kikulema ssebo. Osobolera ddala Mukama, olina ekisa, olina obuyinza, ye gwe afaayo eri amagenda gaffe. Katonda nge teri n'omu asobola kukyusa magenda gaffe, omulabe tasobola kwekiika magenda gaffe. Gwe Katonda ow'amaanyi, gw'otuyamba, gw'otutaasa. Tukwebaza Mukama Katonda nge nnyini buyinza, gw'atulabirira, gw'atutaasa. Otutaasa accidents Mukama, ez'obugaali, ez'amapiki, ez'emmotoka. Gw'otutaasa Mukama obulamu bwaffe n'obuwambatira Mukama, n'oyamba abaana baffe mu masomero gye bali Mukama, gye babeera. Ffe nga tetuli ssebo, gwe n'oyongera ku basomesa, n'obeera omuzadde waabwe taata ali okumpi Mukama Katonda nge. Nkwebaza kubanga oyina ekisa, oli mutukufu. Nkwebaza gwawonya endwadde eza buli kika, oziwonya Mukama Katonda nge. Gw'osumulula ebisiba Mukama Katonda nge, obisumululira ddala mu linnya erya Yesu, era ne tulyoka tuyimirira ne tugamba nti Mukama akoze ebikulu, nti kye tuvudde tusanyuka. Tunaayatula ne twogera nti ekitiibwa n'ettendo bibeere gy'oli. Tunaayatula ne twogera nti yegwe Katonda akutula ebisiba Mukama. Tunaayatula ne twogera nti yegwe ajja emigugu ku bibegabega byaffe ssebo ne bigwa Mukama Katonda nge. Ebyo ebibadde bitulondoola nga bijja bitulumba okuva mu bika by'abamaama baffe, okuva mu bika by'abataata baffe, okuva mu mubaliranwa nga bijja bitulondoola, ebyo mu linnya erya Yesu wabituwako obuyinza, kubanga teri kyakulwanyisa ekyawesebwa ekitwolekera ne kiraba omukisa. Kyeruva tumenyaamenya buli mpitambi, buli maanyi ag'omubi, emyoyo egirumba nga gijja mu birooto, emyoyo egirumba nga gijja ku mirimu gyaffe, amaanyi amabi, ebigambo ebibi ebitwatulibwako, ebigambo ebibi ebyatulibwa ku baana baffe mu linnya erya Yesu. Bayibuli egamba mu Job essuula ey'okutaano ne verse 12, Bayibuli egamba ntino otta enkwe z'abagerengetanya n'otabaganya okutuukiriza ebyo bye batandise. Buli lukwe lwonna olutugerengetanyiza obulamu bwaffe, ne lugerengetanyiza emirimu gyaffe, ne lugerengetanyiza amagenda gaffe, tumenyaamenya pulaani zaabwe, tumenyaamenya enkwe zaabwe, tumalamu pulaani z'omubi nga tusindikiriza wala mu nsenyi enkalu mu linnya ya Kristo Yesu. Santi olina buyinza ku maka gaffe, tolina buyinza ku mirimu gyaffe, era tugamba nti genda mu nsenyi enkalu mu linnya Kristo Yesu, tukumalamu amaanyi, kubanga tulina amaanyi ga Katonda, tulina obuyinza bwa Katonda. Twegaana buli nkwe z'omubi, twegaana buli maanyi ag'omulabe, tugasindikiriza wala mu nsenyi enkalu mu linnya erya Kristo Yesu. Santi olina buyinza ku baana baffe, tolina buyinza ku bazzukulu baffe, tolina buyinza ku bulamu bwaffe, tolina buyinza ku ebyo bye tukola mu linnya erya Kristo Yesu. Katonda ominza ebintu byonna, watugamba kyetulisumulula mu nsi ne mbugulu nga kisumuluddwa, era kyetulisiba mu nsi ne mbugulu nga kisibiddwa. Tumaze okusiba n'okugobaganya n'okumenyaamenya emyoyo egy'omubi, kati ku ssaawa eno tusumula obulungi bwossebo. Kyanguwa erage Mukama, wanika emikono gyo ng'osumula obulungi bwa Katonda. Mukowoole, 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 kubanga okusumulula kukwo Bayibuli egamba tunaalangiriranga ekigambo nakyo kinaanywezebwanga gye tuli. Tangirira
tangirira kicho yagala ku mulimo gwo kicho yagala ku bana bo kicho yagala ku bulamu bwo kicho yagala ku business yo kicho yagala ku kibanja kyo kicho yagala ekyo bakulopa omusango nga teguli nayo ekyo kyo yagala kyobo yatula batwala ekyapa kyo ne bakiwandisa manya amalala ekyo kyo yagala kyobo yatula ku kyapa ekyo bakyusa kyusa endagaano gye wakole yali entuufu bagifuula enfu mu linnya erya Kristo Yesu ekyo kye bakyusa kyusa langa langirira obulungi langirira okuteebwa langirira okusumululwa langirira okuyimusibwa mu linnya erya Kristo Yesu tukweyanziza ssebo n'olwabo bonna bagenda okujja leero kubanga bangi bagenda kusumululwa bagenda kuwonyezebwa bagenda kulokolebwa ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza olw'ekigambo kye tugenda okuwulira olw'obujulizi bwe tugenda okuwulira tugenda kuzimbibwa tugenda kuyimusibwa tugenda kusimbibwa tugenda kutaasibwa ate tugenda kugaziwa mu linnya ettukuvu erya Kristo Yesu omulokozi waffe kuba engalo ez'amaanyi nga weebaza Mukama amiina kama wewe ekitiibwa kati nsaba y'abantu bataano bajje bawe obujulizi abalala nsaba mutuuleko mwebale nnyo mwebalire ddala tambula ng'omuwanguzi bannange ono yawenye uwo yekka sista abooluganda mukama yeebazibwe nze nziza okuwa obujulizi nga njagala kuswaza sitaani najja wano mu covidi nga nnumizibwa mu buli mbeera yonna awaka nga nina buli ekiyitibwa omwoyo nina obuwuka nina ebiku nina emmese nina ekapa ga buli kimu kiri ewange ng'engoye nzisiba mu keesi naye nga zivaayo zonna wano zirumiddwa nga simanyi mwoyo ogwo naye najja wano okuva lwe najja wano buli mbeera egenze ekyuka nebaza Mukama nalina omukono guno nga sisobola guwanika bwenti ng'ekintu kimpika ng'omuntu gwe bataddeko ekintu kya puleesa ng'owulira n'omuntu ng'akulaba naye omukono guno kati nguwanika ne gubeerayo n'ogufunya ngufunya nebaza Mukama olw'ekyo buli mbeera yonna egenze ekyuka mpola mpola neyalibadde nkyalina obuzibu mu mbeera y'amabanja naye ngenze nva mu mbeera eya buli ngeri nga nina buli amagulu gano gagenda gafunda nga nina ekinfuuyirira naye byonna byagenda bivaawo Mukama tumwebaza tukuba engalo ez'amaanyi sisita yawe osobola okuwonyezebwa Mukama affe yeebazibwe Mukama affe yeebazibwe nsooka okwetonda obujulizi buno bwa last year aposto yatuyita wano mu February last year nga atugamba bebatwalako ebyapa mu February kati n'atusabira bwe yatusabira mu March bishop yali abuulira n'agamba abantu muwandike ebintu bisatu ng'olaba Mukama biruddewo okukolebwa oba obyetaaga nnyo ne nteekako ekintu ekyo n'ebirala naye nakiteekako ng'omuntu agamba kale kankiteekeko ndabe kuba ekyapa omuntu eyakibba metta yali yakitwala nga tetulina ssuubi nga tukoze buli kimu nga batugamba tujja tuuka yonna kale tetujja kibawa ng'ate kinene kiriko n'ebyapa ebirala bingi kati nga twabiva nakeroma omuntu kuvuna atugamba mukindekere naye nneebaza Katonda bishop bwe yasaba n'agamba tuwandike ebintu bisatu kye nnasoosaako naye nga nkitaddeko ng'obaakema kati bwe yakyogera ku lwokutaano ne batukubira essimu ne batugamba munone ekyapa kyammwe ne tugenda nga tetusasudde wadde ekikumi nga tetugenze mu kkooti bo ne batukubira essimu ne batugamba munone ekyapa kyaffe naye ekyapa kyammwe nneebaza Katonda naye neetonda okubeera era mbadde nnemedde omuntu n'agamba genda ow'obujulizi nawe ekikyo Mukama akisumulula ekyapa ekyo ekikyali eyo Mukama n'ekikyo akisumulula
nzize wano kuwera katonda ngo bujulizi nebaza katonda kuru omwaka guno mukama bade wamu nangi era mwebaza kuru obuweereza buno sirina wenyiza kutandika ne wankubaddawo okkoma naye ngulumiza katonda omunene kulwa impact radio awamu ne dream tv nebaza katonda kulwa abaweereza mwena okuviradala ku musumba waffe serwadda bane mukama mulungi mukama ankoledde ebikulu omwa last year ennaku z'omwezi zaali 24 December mbadde ndudde nga nyina ekintu kyensabira okumala emyaka ebiri naye ne ngamba mukama nyina okuddayo ekyambogo kubanga omwaka guli naliyo naguno nabaddeyo nebaza katonda ne ngamba mukama kino mukama kino naye ab'oluganda katonda yankoledde ebikulu mukama yankoledde ebinene mukama yakoze ebyekisa mu famire ya kitange tewali yali alinnye nnyonyi n'afulumako mu ggwanga lye Dubai hey. Naye ngulumiza katonda omunene nti kawala kange kaalinnye ne kagendera kali mukola mu linnya erya Yesu amina era nagenza okutuuka ekyambogo nga nze mukama yakoze dde ebyange mu linnya lya Yesu banange mukama wewe kitiibwa olw'okolesebwa okuli mu kifo kino nebaza katonda olw'ekyo mukama bampeera omukisa amina amina n'owuwa jagenda n'owuwa jagenda ajja kulinyenyonyi yesu amulungi yebazibwe nze nebaza katonda olw'obukuumi bw'ateeka ku baana bange nebaza katonda kubanga yawonya abaana bange baali tebaliimu mu nnyumba ababbi ne bayingira ne babba buli kiramu kyonna ne basumulula n'ekitanda ne bakitwala emifaliso ne babisiba ebintu byonna kwe gamba byali ng'agenda okufumbirwa ewaffe tuhingira abaana tubasibirira omugole gwe babba byonna byonna babitwala naye bano ababbi balabika baba basiŋŋaana mu bandi basi kubanga tewali ke baaleka kebeera emmere bagitwala soda bamunywa buli kimu batwala tewali kye baaleka mu nnyumba naye nebaza katonda kubanga abaana bange tebaalimu baba kubeera musanga bandi bakoze ekintu ekizibu ennyo ekitiibwa n'ettendo mbiddiza mukama ajja kubaddiza mukama webaziwe manya n'eddoboozi mu ssiro ramadan nebaza mukama ku lw'obugabirizi siina nnyo naye abantu abalowooza nnyina naye ekitiibwa nkiddiza mukama kale tukube engalo nga twebaza katonda olw'obujulizi mwebale nnyo mwebale kale tuyimirire tutendereze mukama haleluya mukama yebazibwe mbulizaku oyo akuliranye omugambe ensanyusa okulaba mu linnya lya yesu era omugambe nti yimirira tutendereze jizaasi haleluya bw'oba tofunye budde buweene obujulizi buwe neeyibawo haleluya amen amen
teno mungalo na akute bintu kwata bwoti kumukono kuja kongo manyi kwewe kute kumukono na efa aba manyi nti Jesus ya tukute kumukono haya tetumaina bwetu mutendeleza twagala nyo mutendeleza tumulaganti Yesu tutendeleza neno ulianga techimala kati tuwe wana mwe wani tumwa manyo kwe wani la ku Jesus kati mwe wani deko mugambe ndolaba wen kwe wani deko paka kuhuli lachi tugende wangwata kumukono pala step by step ngato pa mchipu
otsali dama teno. Hallelujah, hallelujah. Emikono chongo jimusiza wakulu. Tuongero mu exalting, tuongero mu imusoyo. Asani de chitibwa netendo. Oya ina plan ya nunje lio mula mubwa fe. Situle dobo zile tunjuli alelo tumugulu mize mukama. Situle dobo zile alelo tuwekate kuwa malaika tusinze. Situle dobo zile tunjuli alelo tuwekate kubira mwemi sinza. Situle dobo zile tunjuli alelo tuwekate kuwa kata vili mwaba na ama sinza. Leka victory lani lefe mwendo moze li sinza. Tugulu mize mukama kwa bachari ama na mwabachari no muka. Nga wechawa niki wachama magenze mukufa owa mukusini owa mukwebaka. Teba inza kusinza. Na yefa abalamu katugulu mize katugulu mize. Situle domozi, situle domozi. We exalt you, we exalt you, we exalt you, we exalt you. Yimusiwa, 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 yimusiwa. Negatake tutu ni anirotumu yimusemu kama. Asani dechitiwa, asani damatelo. He's worthy of all the glory and all the honor. He's worthy of all the glory and all the honor. Arange mukama asani doku yimusiwa. Aliwa kulu wabuli chitu. Aliwa kulu wabuli chitone. Obu isa wani na teri mula na mwina. Obu isa wani na teri mula na mwina. Situle mikono jomu pango shabet yo sani de. Situle mikono jomu shabet yo sani de. Oh, be lifted above all other gods. Oh, be lifted above all other gods. Oh, be lifted above every sorrow. Oh, be lifted above every challenge. Oh, you must see where we come out. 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 Thank you.
situle dobozi liyomo gambe chechitiwa netendo vyo nabibyo. Situle dobozi liyomo gambe chechitiwa netendo vyo nabibyo. Sewali mulala kwa tuiza kumiwa kuchaka kwa Yesu. Echitiwa netendo vyo nabibyo mokamu. Tuandiva dewa singa tayari kwa Yesu. Mazukira twala ebirowoozo byowekubyemu akafaananyi webuze mutya ni yandikwagadde nga bw'oli nakutunulira n'agamba nti oyo mwana wange n'atakomawo n'agamba nti oyo munye yaliiso lyange era mukwatako abakutte ku nsi n'atakomawo n'agamba nti oyo erinnya lye liri mu kibatu kyange tebaali wandiikamu muwandiisi. But it was engraved in his palm. Abana betuzala batuwefulira ne batuchama. N'abazadde abatuzala abamu batuwefulira. Naye Katonda waffe asonyiwa ebibi byaffe buli lunaku. Ate n'awonya endwadde zaffe buli lunaku. Ekitiibwa n'ettendo oyinza kubiwa ani? Tewali kimwekana. Tewali kikwekana ssebe. Yesu wange, twala ekitiibwa, twala matendo, ssebo twala okusinza, kuba bibyo. Twala ekitiibwa, twala matendo. Let me
Jesus. Yes. Ekitiibwa kikyo Yesu. Tule mikono jo wakuru. Ekitiibwa kimuddize Yesu. Ekitiibwa kimuddize oyo. Oye yafa n'azuukira ku lwaffe. Oye yakubibwa emiggo ffe tuwone endwadde. Muddize ekitiibwa. Muddize ekitiibwa. Oba okuba mu ngalo zikube. Oba owuba mikono mu bbanga kimuddize. Oba oyogera bigambo bimwana kimuddize ekitiibwa. Ekitiibwa kikye. Ekitiibwa kikye. Etendo liye. All the praise and the adoration belongs to me. Awewe chitibo yo. Awewe chitibo Yesu. Kiriza kwa yinza byonna. Echitibo tuchukudize. Tukoze bulungi. Otusanyusiza. Otuwadde obulamu obweyagaza. Otuwonyeza endwadde. Tokiriza mulabe kutusembirira. Tokiriza ntaana kutumira. Tokiriza nsimbi zaffe kufa. Kiriza ettuntu ly'olwaleero. Tukuddize ekitiibwa. Mu nnyimba ze tuyimbye ne mu ngalo ze tukuba. Natuka mate chitiwa chicho Yesu. Echitiwa chicho Yesu. Echitiwa chicho Yesu. In Jesus' mighty name. Ngamia chimulinya lya Yesu tusinziza. Mulinya lya Yesu tusinziza. Amen. Hallelujah. Chukira yo mutomo mugambye nti echitiwa chonna cha mukama. Echo waba chikirizganya nawe mukube high five wetulileko mukubira okwa mukama kwaya tweyanziza nnyo mukama abawo mukisa. Hallelujah. Kali tubaniriza nnyo mundeba mukanisa ya Feno Victory Christian Center mundeba mwaba tulaba ku TV Dream Television naba uliriza ku Impact FM abuwoli we watufu ogendo kwata kuchama gero. Mukama chusobula mubo emirembe jona. Hallelujah. Namu wabala bidebu na ili abali ku social media pages za fezo na tubala musiza konyo. Echitiwa chona chibira cha mukama. Kali, guamazo kutula wansi, tegeke chibwewa yocho. Ebimwe bye kumi na buni nsigo yona jona. Jewe ya mamuchifochino, jitegeke. Amina, tugenda kuwayo. Iranga ubitege kanzi kilizanso mebi nebidangu ubiwulirize. Ekisookera ddala olunaku lwa leero tuyinawo special service mu kifo kino ku ssaawa mwenda zennyini tujja kuba tutandise. Halleluya. Ekyo nga temukikubiddeko mu ngalo. Ssaawa mwenda zennyini nnyini omutume wa Kristo ajja kuba alinnya akatuuti ng'atandise okusumulula ekisa kya Katonda mu kifo kino. So special service gwali eyo abali makanisa amalala abantu abamu enkubwa eyakedde okutonya ebakyankalanyizaamu. Ni bali meso okujja abalala ne batusa leti na yefe tubalinze sawa mwendaze nyinyi tujja kuba tutandise. Haleluya. Ichiddako weekend notegena kubayo kungana kuna okwa basajja obo kwa bachala obo kwa bavubuka. Rachi weekend no wiki ya muliro wiki je tutandise olwaleero okuvoluna kulwencha paka kulo kutano tugenda kubera munna kutano ezo kusaba atera nokusiba. Hallelujah. Tugenda kuwa tusibira wa mufina. Tanika sawa 12 ezokumacha, itumala ku sawa 12 ezoregulu. Amina. Kati tukubiriza abantu mwena mwena jemuri, okujja wano, tujja kuba n'okusaba okwa wamu oregulu. Ku sawa 10 kitundu zennyini, tujja kuba tutandise, ate tusibulukire wamu ku sawa emu zennyini ezoregulu. Tuyinza administrator agenda tegekayo kukubuji, oba kumazzi g'okunywa, oba kulyenvu, kyonna kyasobola okuwa. Chukutuse wakosobola okufuna kamere atofu ne namanya agasaba mu kiro
okutegeka olunaku lw'enkya. Amina. So wiki yonna egenda kubeera ya kusaba naki na kusiiba. Katonda eyasumulula wi omwezi guno n'agamba agenda tuwonya, agenda kikola mu linnya lya Yesu. Haleluya. Era lancha wazigenda genda mu maaso mu maanyi kuva saa mukaga kitundu paka saa munaana, era ng'omutumi wa Kristo yali mu lancha wa wiiki eno. Haleluya. Okay, so no Rachel, incha tubalinze mwenna paka ku Friday. Ate tubere mu night prayer kwejjo kubeera Good Friday. Tugenda kusula wano mu kusaba okuyita mu kiro. Amina. Buli kye njogera ng'okitegedde, oba omaze okutegeka ekibuba ekyo ng'okuba mu ngalo. Night prayer ku Friday, ate enkeera tubatize abantu bonna mu mazzi. Oba tebakubatiza nko mu mazzi, wetumala night prayer ku makya saawa 12, tugenda wali mu kidiba kyaffe ne tubanyika ne tubasumulula mu linnya lya Yesu. So abali eyo mwenna tobatizibwanga, obadde okyagala okirindidde okumala ebbanga, kati kikino kikutuuseeko mu linnya lya Yesu. Administrator, abajjukiza mwenna mwenna abeeyama ku lwa projects ez'enjawulo, naddala ey'ettaka, twetaaga ssente, ettaka liri tukyasasula mu banka, batubanjayo ssente kati wiiki ewedde bali batubanja 2,27,000,000. Ate eyo installment y'omwezi guno kati simanyi oba waliwo abaleeseeyoko, naye ekyo kyakujjukiza oba weeyama okutuukiriza kubeera gy'oli. Ffe tuyinza okukola omulimu gw'okuweerezaayo ka meseji oba akasimu ak'okujjukiza, naye ggwe olina okwefubako otuukiriza obweyamo bonna bonna mu linnya lya Yesu. Wednesday High Flyer ejja kubeerayo ku ssaawa 12 zennyini. High Flyer Service yaffe mwe tuwulira obujulizi Katonda wakoledde abantu ebyewuunyisa. Ate nga lumu April, first of April, ye gospel extravaganza. Haleluya. Kivulu kya nnyimba kirimu abayimbi ab'enjawulo. Pastor Wilson Bugembe, Vixon, Moganiza, Kanga Bitate, Justin Nabosa, Dr. Subi, Joshua Serada, Titus, Badenja Rakulo, Chochiriyo Ngalumu, Epo, Ejakubeda Easter Monday. Ate kati line up mujuli de yingi demu kabenje woku yimba. Tote kwa kusuba gospel extravaganza. Bagenda egena kubeda ku Plaza Auditorium. Izange bazi nsasudde da songena yimbira bwerere. Ate bansasudde. Haleluya. So, tebo ogenda jukula, tebo ya milioni emu, waliwe ya bantu batano ya mitwala atano, ne VIP ya mitwala etano, ne ordinary mitwala ebiri. Tickets azagala weziri walingo fulume kanisa, mulinya lya Yesu. Ebyo ndo birwangiddwa Impact FM na bantu abalala ab'enjawulo. Kali. Kitange ky'okulala abeeyama abaasuubiza dokita ekirabo kye ekya birthday akyakitwala. Haleluya. So ekyo nakyo kireete. Ekyemagero ekyatubaako wiikendi ewedde, Dream TV. TV yaffe kati eri ku kisowaani ekya Star Times. Mukikubireko mu ngalo ekyo. Ekyo kitegeeza nti kati kano ka feesi ke mulaba katuuka paka Tanzania, paka Congo, paka Kenya, Rwanda, Busia, yonna gy'olowoozaako kasaba beeranga balina ekisowaani kye bayita dish, satellite dish ya Star Times, basobola okubanga bali wano naffe mu service. Channel gye tuliko eri 531 bitana satu mwimu, era ekyo tubakubiriza mu abalina abantu mu byalo bagamba tetufuna Impact, tetufuna Dream TV, tukikola tutya? Mubagulire kati ekisowaani kya Star Times basobola okubanga beegatta wamu naffe. Amina. Ekirango ekisembayo, service etandika saawa 5 zennyini. Mukitegedde kati mwabadde batuuka leeti, tugenda kufuba okulaba nga tubeera mu budde. N'olwekyo vaayo eri mubwa leeti bw'obadde otuuka. Kati wano wendi nze nsiga zaida kika ntonotono tw'omuweereza wa Katonda. Bishop era omusumba Robert Ssenyonga yatuuse dda mu kifo kino. Agenda kutuyimbiramu ate oluvannyuma tugende mu kigambo. Amina. Kali. Mwetegese okuwaayo abali ku online ennamba yeyo merchant code 3M685 ya MTN, eri namba eri 0775699955 ne 0781985985 eyo ya MTN. Ate ya Airtel eri merchant code eri M0M806, ate namba endala eri 0754505 ne 0751985985. Ate mbwe abawaayo ku lw'abaana beetaagira ddala ensimbi
Oburabana inambiri 0702-245-243. Kali. Ate mwe abagali ebitabo bya doctor, mutume wa Kristo byonna ebitabo bya wandika, webiri wali mu bookshop. Hekima bookshop, ebeera nzigule, webiri wali. Inambe ya media yeyo 0754-505-1 ne 0788-880-2026. Kali. Katulangire omukisa ku kiweebwayo kyo n'ebimu eby'ekkumi. Katonda ayinza byonna kiwanike waggulu. Tukwebaza olw'ensigo zonna buli kirabo kyonna kyonna ky'otuwadde. Abantu bano bonna bonna bakola emirimu egy'enjawulo. Abamu ku bo bakozesebwa, abamu ku bo bakyayiya buyiya kyakkola, naye mu ngeri emu oba endala babamu n'akasente. Kati batoddeko ne baleeta mu nnyumba yo. Waliyo abakutte kye bayita ekimu eky'ekkumi. Ekiva wali mu mala kisatu kumi. Ni bagamba nti nafunye miliyoni ndeseke emitwalo kumi. Nafunye omutwalo olukumi dondulese. Mukama tukwegayiridde, sumulula omukisanga gwa wonna. Buli muntu akwate ku bujulizi obuva mu kuwaayo mu nnyumba ya Mukama. Ogabirire emirimu gyabwe gyonna. Emirimu gy'emikono gyabwe gyonna ogisumululeko omukisa. Buli omu abeere n'obujulizi era n'ettendo likuddire gwe ayinza byonna mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amen. Kale, gwali wano mu kanisa, tunuulira omukebezi nga bw'akulagirira, akaseera akakuli okumpi k'obosinga okuteekamu ssente, totambula lugendo luwanvu, tusobole okukikola mu bwangu. Kale, mujje tuweeyo mu linnya lya Yesu. Obo wayo sanyuka. Chokola nchikiriza nti nawo okyagalira okisanyukiramu. Ababadde bazze ng'obudde buyise ng'ogamba nze nandiyagadde okutula mu ndeene eno wakyaliyo ku ntebe, okkirizibwa okuva mu katebe ako akali ebweru awo n'oyingira eno ne tubeera wamu mu linnya lya Yesu. Eno wakyaliyo ku butebe. Singa ba Asha basobola okukikola obulungi, ababadde batuuseeyo nga bandiyagadde okutuula eno ne bayingirira ddala, bali abanajjanga obudde bugenzegenze, batule mu ezo entebe z'ebweru. Haleluya. Kali, wendaba okutambulatambula nga kukakkanye, nga nnyaniriza omusumba Robert Ssenyonga. Ate wanaabulwa abamuzinirako, nze nja kujja nzine kubanga nze nyimba ze zonna zonna mu Sunday school twazikolerako creative dances. Kati we babulawo bana ba DNA nze nga ninnya akatuuti. Okay, nize kulaba ngo kutambula tambula ku kakanyemu. Kali. Amen. Twanirize omusumba Robert Ssenyonga. Mukubenga longa mumwaniriza. Hallelujah. Basebo ne banyabe nyali ya Mukama lebazibwe. Abatukuvu mwena Mukama bawo mukisa, mbasamu ekitiibwa. Mama w'ennyumba, taata w'ennyumba, abaweereza mwena mwebale. Nze Ssenyonga Robert, emufumbo wa mukyalo omu kuva mu 1997. Tuli najera mu Christ Witness Church abaagala. Omukisa guno gunkoze bulungi bwofuuka omusumba olwawo okutambula, wadde nga wali agadde okutambula naye kati mpulira bulungi. Si lwakuba nziza okuweereza, naye nzize nange mpeerezebwe mu linnya lya Yesu. Amen. Katonda tannabakkuta, akyali naawe, akyakola emirimu mu ggwe, ayagala akusitule akuteeke wali ofuuke ekyokulabirako, ayagala akugaggawaze akuteeke wali obeeko abafukamira, ayagala akusindika akuwa amaanyi ensi ebuuzenga naye kano akasajja kaavaawa, naye omukazi ono yavaawa. Katonda ayagala abeeko byakola naawe. Tetwabagamba abo obutuukirivu babusuula nga ntu babitandika bukyali olwo mu lulinda agenda kutuzaalira ku myezi egyo
bagenda okulaba nga ndi mugwa mukaaga, bagenda okulaba nga ndi mugwa musanvu, bagenda okulaba nga gwa mwenda. Nozaala omwana wange wa myezi mwenda, ne muzaala bulungi, ne ngamba ate sirinza sirinza, bagenda okulaba nga omulala ali mu lubuto. Bana akabuto teyakasiba, omanyi bajja abantu abaluma bujiji bajja na buli nsonga. Kati luli nali sizaala ndi mugumba, bwe nalufuna nalufuna sinaba kutukufumbirwa. Ate bwe nzalidde ku budde weyiseewo esatu nga ndi lulala, ne bagamba mulaba omuwala yeeyonoona yenna abadde ali bulungi akabuto kalabe, so nno mulimu bebi. Bagenda okulaba ng'oyo muzaala. Eno wenyosa bwenyosa balaba wayitawo emirala esatu, gamba esatu nga ndi lulala. Akulumiwako obujiji Mukama agenda kikola, amulumize ddala. Ngambye Mukama agenda kikola, agenda kumulumya oyo abadde ayagala okulumya. Twali twakamala emyaka etaano ena mu bufumbo nga nina abaana basatu nentambula. Agenda okulaba ng'ogeze ng'onyiga, naye olubuto olufeeko olusibe. Ne mugamba nze nsibe bebi wange, nze nina bebi. Olubeera otya ne bebi ng'ate oyonsa? Ningamba tofa, nze abaana bange nabayonsanga ne baboza emyezi mukaaga nga ndi lubuto, mbulayo emyezi ng'ebiri oba esatu nzaale ng'eno nyonsa. Era ebbanga lyonna lye nayonseza saabeerako nga sirina mata, ne nyonsa abaana. Kati oli nalyoka atandika okwo, omanyi beereetera mu bunnabbi, batwonoonera ekirabo ekisinga obulungi ne mu birabo byonna, bakweweesaweesa ebyobunnabbi ebitajja. Nabbi ogenda Mukama yatulaze, ogenda kutuka omugongo, ogenda kaddiwa, ogenda mundaba gwakutuka. Nina omugongo gwakutuka, ne ŋŋamba gwe kwoyogedde mbadde ŋŋenda kulaazaamu, sijja kulaaza. Yagenda okulaba omwaka omulala, salaaza ne nzaala omulala. Mbadde nteesa nti love story zaffe ogira oliko kuzimalayo. Tutya nnyo okwogera naye abakazi ennaku zino batukwata tusirika busirisi. Obanga ennaku zino batuge nti waliwo abasajja 30 mwaba be baalimba abaana bagenze mu DNA ne balaba abaana nga si baabwe. Abasajja 32 waliwo omusajja gw'omanyi mu byafaayo nga yalimba omukazi nti ono mwana wuwo. Waliwo omusajja alina kapasite okusiba omukazi omwana namuga nti ono mwana wuwo. Era ekyo ekibi abakazi bakirimu bokka, be batusiba abaana ne batuzaazisa ne betutaazaala. Ekyo kibi kya kikazi. Waliyo omusajja ayinza okulimba omukazi nti ono mwana wuwo? Ffe tetulimba abakazi, be balimba abaana, ffe tetulimba abaana. Abakazi bakwata naye mbavuddeko, ne ŋŋenda eyo gye mbeera ne tutandika okuzimba ennyumba. Nga bwe mumanyi buli agenda okuzimba ennyumba asooka kusima pitulatrin, ne tusima pitulatrin. Kakati ne tugamba abaana tugenda kubeera eri gye tubeera, ne tutuula mu mmotoka ne tugenda nabo. Kati omwana omu natandika olutalo, ye Gideon atandika olutalo, "Dad, where's the toilet? Where's the toilet, Dad?" "Kunze toilet? Mujje tugende." Tekyo nakyo kye tugende embalage, nenda nekangoberera kokka nekagamba, "This is the toilet." "What? What? Josh! Josh! Come and see!" Ne Joshua naye najanga dduka abetegera. What do you mean? Come and see the toilet. Kakati
Joshua nabuza umrenzo ono umuto amuza, does daddy squat on this one? This is just, it's just a hole in the ground. Bagana. Neba jeme ramuruja. Nemu kayumba katuzimbe tibajja genda. Neba jema. Egula elio limu elio netuba vuga mutoka. Netuba tuwale makindye. Iwa mchala nsumba. Ye wali toilet. Bagana. Nemu gamba anti ombusajja bwaba imiride bwati. Akakanya akateba ni bagamba, no daddy, this no dad, we can't do that. Nesusu bagano mukola uwo mukanyako bagana. Na yenga baina chibuzo mutwe kati daddy ne mami, do they squat on this one? Nga tuteba. Gwa ulide nsonyi. Nze siri na chempulide. Ya, atetu walite tunabana kuzimba kopi senge vye bali. Era wageda ngo yogera. Ngenzeno, te wabaja. Ngenzeno, te wabaja. Katonda agenda chiku wanyecho mulinya lya Yesu. Achi wanye kubira Yesu engalo. Tuwagenda nga tuogera. Ugendo orangirira. Tuina choko zeyo. Mukama bolonji. Mukama bolonji. Yesu bolonji nyo. Mukama bulungi, wenjogera ko bulungi nyo. Mukama bulungi, oya umuzaba koye. Kubanga bulungi, akuwade nobulamu lero. Mukama bulungi, ekiseera kyonna. Ekiseera kyonna. Bosi wa mulungi na yeta tuka Yesu. Omwami wa mulungi na yeta tuka Yesu. Ne mujala wa mulungi nyo na yeta tuka Yesu. Owange kalala na yeta tuka Yesu. Ono musajja Yesu. Yeta chawa ba muchawa. Watenga kwe walio mchaye. Lera kwe taga. Mubanga bulungi. Omusanja bulungi. Ekisera chonda. Ekisera chonda. Mukama bulungi, mukama bulungi,
Come on.
Ayi mukama Katonda wange olwaliro nzize masogo mponya lwe nawona sumulula nja kuba wadembe ntasa neyagaleko olwalero yogera nange nkyalira oba kyetagisa kunsomoza nekigambo kyo okugenda wente kwa kulaga kikole olwalero okuyita mu kigambo kyo etegese okuwulira osumula obulamu bwange mu linnya lya Yesu amen osanite omwana gwendiga osanite omwana gwendiga
asalidde omwana gw'endiga kigamba akulinanye nti tuli wano ku lulwe, tuli wano ku lulwe, oli wano ku lulwe. Olwaleero mujjukira eyitibwa twanyeenyanga amatabi, akati ensi ekutte matabi kukola ki? Kunyeenya. Era ndabye abazze wano nga balina amatabi, bali mu kujaganya kubanga Kristo yayingira ng'omuki? Ng'omuwanguzi. Aleluya! Oba tolina eyazze ne matabi, yeyazze kumutendereza nti oli muki? Kale wetulyeko wansi akati gwe bwoba wazze ne matabi go togati ndi mu kifo kikyamu bannage bano gati balina matabi. Nabo balina engeri gye bakola ki? Gye bategeeramu n'engeri gye bajjukira, engeri gye bamutegeeramu. Yayingira ng'omuwanguzi. Yokaana 12 ng'ali ku mwana gwaki? Gw'endogoyi. Kabaka wa bakabaka abeera omulamu emiremere emirembe. Tujjukira wiiki eno abasumba baffe bamaze okulangirira wiiki ya kusaba na ki? Na kusiiba. Mande okutandika nonda ku lw'enkya okutuukira ddala night prayer. Yeah, night prayer ojja kukizibwa okulya. Kusiiba saawa mmeka? 12. Kutandika n'enkya paka ku Friday. Ate ku Sunday tugenda kukomawo wano kubanga olwo tujja kuba tukola ki? Tuselebureetinga Katonda waffe agenda kuba tukoze bulungi wiiki eno. Ate ku lunaku lwa Sunday tulabikeko okumwebaza nti weebale kuzuukira mu ki? Mu bafu. Omusajja yazuukira. Singa yafa n'atazuukira yalibadde nga bannabbi abalala. Ekyo kyokka kye kimwawula ku bannabbi abalala okusooka ng'oggyeeko enzaalibwaye naye n'okufa. Bonna bafa naye tebakola ki? Naye ye amagombe gamusesema. Kama yibaziwe. Sumba senyo nga nsanyuse. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Kama akikubalire. Kama akuwa omukisa omungi ennyo. Weebale ku nsalawo n'oleka ku kkanisa eri. Si kyangu n'omusumba okuva mu kyaki ye n'agenda aweereza mu nkola efaana bw'etyo. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Mukama akikubalire. Aleluya! Njagala okubaniriza mwenna abali naffe olwaleero, kkanisa eri wano ate n'eyesukka ebisenge ebina. Bantegereza wano nti tuli ne Bunyoro, mukutu gwe Bunyoro. Abali ku TV kati Bunyoro tuli naye. Bunyoro tatuwa Bunyoro yekka, wabula atuwa n'awalala wonna. Era kati abali e Masaka babadde batulaba n'awalala, nawulidde akasimu nga bagati bulijjo mubeera wa? Bulijjo tube tukoma ku leediyo naye kaakati batulaba buki? Bulungi. So ogwo omukutu gwabadde gw'amakulu nnyo, ojja kujja otegeera mpola amakulu gaagwo, naye gwasobodde otutuusa gye tubadde tutatuuka bulijjo. So bwe wabeerawo obuwagizi bwonna tuwagire ebintu ebifaanana bwe bityo, kubanga eyo yenkola gy'obuuliramu ki? Enjiri. Waliwo abantu ng'enjiri gw'ogibuulira bw'otyo bw'otyo, ng'eddoboozi lino bwe lituuka gye lituuse. Katonda agamba nti aliyambyeko okutuuka eyo, naye ekitundu kikoze eki? Enjiri agibuulidde. Saagala kubazza mu bintu bingi, naye waliwo kasitole kakulu nnyo kukajjukira. Mubulizi w'enjiri gwe sijjukira, Mami Feda jamunzijjukiza, oba yali tiyero oba ani, yafuna okwolesebwa nga bavudde mu bulamu bw'ensi eno ekiseera kya kugaba ngule. Engule waliwo ssatu. Waliwo ennene, waliwo ne medium size n'akatonotono. Akati agenda okulabawo abaokuwa engule nga bali basatu, ye n'abalala babiri, naye bajjukira nti baali mu kyaki ye. Era yali akola nawo omulimu gw'okubuulira. Kati bwe basitula engule ennene gigabo yabeera omulamu ng'agikutte bw'ati, ono omubulizi w'enjiri n'asituka mangu nnyo ng'asi, of course engule eki
yiye kakati nebamuga ti asoko tuleko naluuza nti ajukuta chaina byayogera agendo kulaba nga ayita omukyalo omukadde yali awunaga nti naye ono omukadde ye mutegedde kakati oba bagenda kumuwa engula agindeetere alowooza biri nti omukadde yagenda nga nakola ki n'amuweereza kati era alowooza nti omukadde wamuwa engula akole ki agimuleetere yagenda okulaba ng'omukadde ono agigaba agiteeka ku mutwe gwe mbulizi wenyini n'abanga takitegedde era oli azigaba obukosi yamanya tono takitegedde n'akinyonnyola bw'ati n'amugamba nti omukadde ono bwewagendanga mu kurusedi zo ogenda okubuulira olaba ebyamagere byakolebwanga tiya abantu be nawenyanga abantu abaalokokanga iya wabanga tonnagenda emyezi egyo gyonna ono eyagimalanga aneegayirira ti gwe bw'onoobozze nze mponye abantu kati gwe nga tonnajja nze nabanga neetegesa okuwonya abantu olw'omukadde ono kubanga yali yakinsaba njagala okubazaamu amaanyi abeegayiriza ababeera mu kkanisa eno mmwe ng'abantu tebaliiwo naye mmwe ne mukola kagurupu emabega awo mulabanga kyemukola ekikoma awo tekikoma mu bisenge bino medda ekyo kyokola nga weegayirira ku lw'abalala tekikoma awo katonda ddira kiri kyawadde oli n'alaba nga akimuwadde lwakubeera ggwe empeerayo ku nsi kuno kweri nga tetunaba nagenda mu ggulu kati ate bwe tumala okugenda mu ggulu n'olyoka osisinkana eri kubanga yagamba abakola bwe batyo baweebwa kikumi ku kikumi wano ate n'eri obulamu obutakola ki butagwawo kati omubulizi w'enjiri nga lwakitegere nti niwamma omukadde yeekwekanga n'asaba baithawe bwe yabagendanga ku lukuŋŋaana ye teyagendanga ye yasigalanga ali mu kasenge mukama omuweerezaawe gy'alaze bw'alinnya ku kituuti gw'owonye kati katonda n'awulira n'alinda omuweereza gye kitegeeza nti ne bwe talibaddeye omuweereza oyo n'alwala omulala n'alinnya katuuti katonda ye yaliwonyeza abantu essaala zammwe ze mutusabira zikola nnyo era njagala okubazaamu amaanyi mwe abatusabira essaala zammwe zikolera ddala nnyo katonda waliwo olwagala ti naye kamale gasaasira dokita ya agamba wansera kamale gasaasira wambu ono malega mukozesa kubanga waliwo akola ki eyasabye dda gamba nti amiina akati enewe nagati kale kamalega twala akokubiri akagule ate nakola ntya bamalega mpa eyokubiri bwe yasitula eyokubiri nasituka era namuga nti sokoddewo nalaba nga tekitegedde namuga nti anti olaba kurusedi ezo zewakolanga waliwo coordinator ono eyali coordinatawo kati gwe wagendanga okujja ku kituuti nga ye yalinyeko nadde akakasi oba kigumu ye yakolanga buli kintu kyonna abantu okujja ku lukuŋŋaana gwe wabasangangawo tomanyi we bajja ono ye yabayitanga singa yali takoze mulimu ne bewalize tewalisanzewo omuntu ati yakola nnyo n'amuwa engula eyokubiri newe naye baamuwa akasembayo naye era naye baamuwa kama yebazibwe mmwe mukola omulimu gw'okubuulira enjiri nga timumanyi buli ssente yonna gy'owa mu njiri tekomaawo etuuka gwe gyotasobola kutuuka naffe gye tutali tuuse nzijukira enjiri we twagibulyanga wano dokita nga tanaba kukola leediyo mu myaka eyo mugijukira egyekyera nga gitandika nga tewali leediyo enjiri gye yabuuliranga twateekanga ku kaseti omusumba majwega yali ampadde obuyinza okulikodinganga buteepu obwo ng'enjiri ekoma wano nga tulina kugirikodinga ku kaseti omwami ono oba akyali mulamu wa aleluya situdiyo mujukira mami yagitwalanga oluusi n'agitunda kati olwo omuntu nga lwawulira ku njiri eyavudde wano ng'alina kugula ka kaseti kateepu enjiri ng'ekoma wano abantu ebabaamu nga bitaano olwo beekomyeko naye kati twogera n'obukadde bw'abantu atutuusa ku bukadde bw'abantu katonda naye akimubalira sente zemmwe tezikomaawo ne bw'oba togikungudde wano era mu bulamu obutagwawo kubanga twalokoka kukolerera obwokusooka bannange ebintu bya wano mu nsi ne bw'oba tubifunye
yade tujja kubifuna naye tuleme kutunulia nyo bya wano twera biro bulamu obutakola ki butagwawo wachi ofiru ensi naye n'otuuka mu ki muguru kati muguru wali empeera ku nsi ne bwe batonagira bakubaga izo kati ebyensi ne bwe mbasibya aa muguru empeera ekola ki jeri akasemba yoke kano obude bwange butandise kakati Mami Frida ne timu bampadde akapapula kano n'adimini kaliko ensimbi ze batubanja tulimo alias ettaka ettaka mujjukira bwe twogera nabadde mpuliriza omusumba Joshua yakyogeddeko bana badde wa ne muwulira ngesawa zintawanya asawa dijama nabadde France nene muwulira nga ayogera wanji nabudde by the way nabudde mwe bali kunsabira nakomyewo naye nakuwulidde ng'oyogera nti ki nti abantu baleme kulowooza nti tukula ttaka pya nakuwulidde ng'okyogera oba yali sande eri situkula ttaka pya ettaka tulirina oledde era ebbanja lye twatwala ng'otaddemu ne interest twali tuyibaze nga bituuka mu biliyoni kinamba biliyoni n'okusoba nga nini tuweseyo mkusete zetuwa jambaka zetuwa kuzayo. Na ye, wetutambuli deka akati, tuli mubukade, wetuwa kasasula yo, wetuula yo kambubabu ulili, tuula yo mubukade, bibiri mwana, mchi kumi mutano, mulu enda mkumi neemu. Ezo banka zetuwa njawa mu. Na yezo, size tusasula uwarero, tulina sente zetuwa kusasula buli mwezi, buli mwezi tuleko kusasula obukadde 22 mubona mwemitwalo nkaaga mwena mu 19 zetuteko kusasula buli ki buli mwezi kati bwauli atuogereye kikabo kyaita alias kitegeeza zetuteko kusasula buli mwezi tetuzisasudde ne batubanje emyezi emiki emirala kati batubanja yo mwezi gumu ne kitundu emabega nga tekuliko guno kati omwezi gumu ne kitundu bwe bukadde 32 mwemitwalo bukadde 32 mwemitwalo 12 ezo ze alias kati ezo bazitubanjiza ddala kati ezo zo bazikubirako ne simu ate ekizibu ziriko n'ekibonerezo kibonerezo kimuyita kitya penality kati ekyo kitegeeza nti bwe tuwaawo okusasula ate zikola ki zeeyongera kati olwaleero singa tukitegeera zino ebbanja lino erikadde ne tulikolako ne tusigaza liri eryameka 20 lye tusasula buli ki buli mwezi nga tetulina pressure ekyo kyekitegeeza kaakati olwaleero mu service eno bampeeyo ku ssente nga cash ne bwe ziba ntono zitya kati ekyo ekiggwa nga nange mbuulira gamba nti amiina kati mumpeeyo ku ssente zimulina mu cash zonna ssente z'olina oba 10 oba 20 oba 5 oba 10 sente zimulina olida kugoba aha kati mumpeeyo ku sente nindeeta kikanga 5 kole ekyo kubanga ezo wachi tusasuleyo zibasasulayo baleme okututawanya n'okutubinika gundi bwetu kati tambula butambuzo je wano olete ku sente cash gwina gwolina tujja kumutwala aha malinze wano mudakika ntono nnyo tukiveeko tugende ku ki sente zolina zonna zireete sigamba nti zonna zireete ne transport wo akyentegeeza nti ne bwe ziba ntono zityanga okulaba nti ntono zijja kukola ki zijja kukola muzindeetere wano mukama abawo omukisa omungi ennyo Sumba Joshua jangu nyambe kuwano mukama akibabalire mukama abawo omukisa omungi ennyo mukama abawo omukisa omungi ennyo kati kitegeeza njagalayo akaseera akalala wano kyembadde ntegeeza omusumba Gerard yankwateeka akaseera wano akalala layini wano akaseera akalala kaliwa bikaba kabuze bakuzikuwe mu ngalo akaaka akalala kama akibabalire kama abawomukisa kama abagulire abawobusobozi obugula ettaka sente z'owaddeyo kusasula ettaka Katonda waffe bw'oba olina lye wasasulako nga lyakulema okumalayo Katonda waffe akuteremu obwangu
wayagala dokwata ku kyapa kyettaka kyalema Katonda wafa akozese sente ezo, akozese ensimbi ezo, akozese sente ezo. Katonda wafa akikolere buli lunaku lubeera n'ekisa kyalwo. Katonda wafa akikubalira olwaliro mukazi gwe musajja gwe. Ezo sente zoteekamu asisinkane ekyetaago kyo oba eky'abaana bo oba sukulu fizi eziganye oba olemeddwa okusasula ennyumba gy'osulamu oba olemeddwa okuzimba ennyumba yo. Katonda waffe akuteeremu obwangu mu linnya lya Yesu. Katonda waffe akibabalire. Katonda waffe abawe omukisa. Katonda waffe abateeremu obwangu akikole mu linnya lya Yesu. Kati ekyo nga bwekikolebwa aba njagala omuntu agamba nti aa nze nja kuzireeta wiiki ejja naze seetegese nja tuleeta yakakadde ka sente emitwalo ebiri. Kino kye twogerako kya mwezi guno, tusigaza wiiki emu, tusigaza wiiki emu yokka. Ojja zituleetera mu wiiki wakati, ojja zireeta ku Wednesday, ojja zireeta ku night prayer oba ku Sunday ku Easter. Jangu otwale baasa eyo naawe olabikeko kyekimu nga bana bazireese mu kasi payo ku baasa. Sabe Katonda waffe omukisa. Twakiyiga nti buli pulojekiti yonna Katonda gy'atadde maaso gaffe okukwasinziira, okutuwa omukisa n'okugaziya ensalo zaffe. Leta twangwe twangwe, leta zonna zolese, leta ezo, leta ezo. Taata mu linnya lya Yesu, kozesa ebbaasa zino zikole ng'enkwaso ku lw'abakazi n'abasajja abaagala okukola emirimu gyo, abaagala okuzimba amayumba, abaagala okugula ettaka, abaayina ebizinensi nga zaggwawo, emirimu gyabwe gizibwe bujja. Zino z'enkola z'otuteerawo okusisinkana ebyetaago byaffe. Ekyo kikole ssebo, kwegayiriddewo omukisa buli mukazi na buli musajja yenna omukono gwo ogutwala ebbaasa eno ng'agitwala lwa kukkiriza. Wiiki gye tulina mu maaso gaffe omusobozese okuteekamu ensimbi ezijjawo ebbanja ly'ettaka eriri maaso gaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu, amen. Jangu ono neno. Jangu ejinoni. Tuwale yeyo. Tuwanguye. Tuzituwale zino nazo zigweo. Teka kwe chigambo landi. Teka kwa landi. Oba teka kwa taka landi. Bwe chitio. Teka kwe chigambo. Aha. Tuwanguye. Tuwanguye, tuchanguye. Tutere mwaka kakadde ka senti. Mitwalo itano, mitwalo abiri, mitwalo kumi. Kadde bubiri. Kati, abalo tujja kozesa laini ezo. Kozesa laini eyo, nayera ku nsonga, wizo ntekako, tithe, kweze namba ziri, screen. Akati mbega hili, the week ejja, jangu yone ensimbi nga za ttaka. Jangu yone sente nga za ttaka. Era Katonda bawo omukisa wiiki eno ogw'enjawulo, obeereko n'ensimbi naawe z'ofuna. Bw'obanja bakusasula otegeere nti Katonda akikoze olw'okubanga waliwo ebbanja lyenteekwa okujja mu kkubo. Katonda bw'atyo bw'aggyawo amabanja gaffe ng'akozesa ebyetaago ebibeera mu maaso gaffe. Kale njagala okuwayozaayoza mu mwenna abaaliwo ku birthday ya omutume emyaka ensanvu. Kama kibabalire mwebale kumulaga ku bwagazi. Abataaliwo enkola y'emu, mulina ensonga zammwe lwaki timwaliwo, naye ye akyakoze eki, akyalinze olunaku lwe olwa birthday lukyatambulira ddala kubanga omwaka mulamba abatanabagattako gwa nsanvu mugumu. Tanaba akati guno gwenna omwezi gukyali mwezi gwe, mwezi gwokusatu gukyali muki mwezi gwe. Namuwulira nga ndi eyo ng'agamba nti yeewuunya gavumenti bwe yalemu okukkiriza okuserebuletinga olunaku lwe ne lw'abakyala. Nakandiye gavumenti erigonda ku ddiba nange, yadde omuntu timumwagala era mumala gakkiriza nti tukuzizza ba. Naye bwaba beera wano ndoza bunyumirwa nnyo
munyumirwe ebintu omala kuvaako wano wiikiemu kubanga mtirusiwo wiikiemu naye nowuliranga waliwo ebintu ebikolaki obadde osuwa ebintu nabuuli omutume gagamba kale laba bonna bakuŋŋaana lwa birthday yange naye tebaagala kukkiriza gavumenti yalangirira teri kukola ku birthday ya dokita ensanju libeera mu ndeeba singa peetero ne bandi bakyali wano singa basabira wano kama yebazibwe bikola bayibuli yo mu kitabo kya ebyomirembe ekyokubiri tugenda kusoma enyiriri nyingi nga tuzisoma busomi ate oluvannyuma tuziyitemu ebyomirembe ekyokubiri essuula ey'ekumi n'ennya olunyiriri olusooka okutuuka ku 15 osome ebyomirembe ekyokubiri essuula ey'ekumi n'ettaano yonna olya nti enyiriri nyingi nnyo ate oluvannyuma osome ebyomirembe 16 olunyiriri lw'ekumi n'ebbiri n'olw'ekumi n'essatu tusoose mu 14 essuula olunyiriri olusooka okutuuka ku 15 aha tusoma mu byomirembe ekyokubiri second chronicles essuula 14 yonna awo abiya ne yeebakira wamu ne bajjajjaabe ne bamuziika mu kibuga kya dawudi asa mutabani we n'afuga mu kifo kye abiya si yesu tumuliiko katuliku asa gwe twetaaga aha ku mirembe gye ensi n'etereera emyaka 10 aha asa n'akola ebyo ebyali mu maaso ga mukama katonda we ebirungi kyekisoose asa yakola ebyali mu maaso ga mukama ebirungi kitegeeza omuntu waakola ebirungi katonda abiraba abaana b'abantu bayinza obutalaba byokola birungi naye katonda abiraba naye n'oluvannyuma katonda waakusimba n'abantu bakola ki babiraba ebikolwa ebirungi katonda abiraba aha byali birungi era nga bya nsonga kubanga yajjawo ebyoto ebyabannaggwanga n'ebifo ebigulumivu n'amenya empagi n'atematema ba asera n'alagira yuda okunoonya mukama katonda w'abajjajjaabwe n'okukwata amateeka n'ekiragiro era n'ajjawo mu bibuga byonna ebya yuda ebifo ebigulumivu n'ebifaananyi by'enjuba obwakabaka ne butereera mu maaso ge singa wiiki eno tusalawo ne tujjawo gasiyoyo yenna mulamu bwaffe ebifo ebigulumivu katonda kwatatuula ng'omulabe yatuulako ebyo ne tubitemaatema okubijja mu mitima gyaffe katonda ne tumuwa ekifo mwatuula omwo mwatambulira walirabye ebikulu soma tugende mu maaso n'azimba ebibuga ebiriko enkomera mu yuda kubanga ensi yali eteredde so teyalina ntalo mu myaka egyo kubanga mukama yamuwa okuwummula kubanga yagamba yuda nti tuzimbe ebibuga bino tubikoleko bbugwe n'ebigo enzigi n'ebisiba ensi ekyali mu maaso gaffe kubanga tunoonyezza mukama katonda waffe tumunoonyezza naye atuwadde okuwummula enjuyi zonna awo ne bazimba ne balaba omukisa era asa yalina ejje eri abo abaakwatanga engabo n'amafumu abava mu yuda obusiriivu busatu n'abava mu benjamini abaakwatanga engabo ne banaanuula emitego obusiriivu bubiri mu obukumi munaana abo bonna basajja b'amaanyi abazira zeera omwesopiya n'atabaala ng'alina ejje akakadde n'amagaali 300 n'ajja emmalesa awo asa n'afuluma okumusisinkana ne basimba ennyiriri mu kiwonvu zefasa emmalesa asa n'akaabira mukama katonda we ng'ayogera nti agamba atya mukama tewali muyambi akwenkana ggwe wakati w'abalina abalwanyi abangi n'abo abatalina maanyi tuyambe ayi mukama katonda waffe kubanga tukwesiga ne mu linnya lyo mwe tutabaalidde ekibiina kino ayi mukama gwe katonda waffe omuntu aleme okukusinga awo mukama n'akuba abaesiyopiya mu maaso ga asa ne mu maaso ga yuda
Abisopia nebaduka asana abantu babali naye ne baba chocha ne baba tosegerali ne kugwa ku Besopia banji bwe batono okuyinza ne batayinza kuddamu amaanyi kubanga bazikirizibwa mu maaso ga Mukama ne mu maaso gejjeerye ne banyaga omunyago mungi nnyo ne bakuba ebibuga byonna ebyetoolodde Galali kubanga entiisa ya Mukama yabatuukako ne banyaga ebibuga byonna kubanga byalimu omunyago mungi era ne bakuba eweemeza ente ne banyaga endiga nnyingi nnyo n'eŋŋamira ne baddayo e Yerusaalemi Esula ya 15. Eyo tujimazika tugenze ko ya 15. Olusoka. Omwoyo gwa Katonda ne gujja ku Azaliya mutabani wa Oded. Azaliya nafuluma okusisinkana Asa. Namugamba nti mumpulire mwe Asa ne Yuda yenna ne Benjamin. Mukama ali nammwe bwe munaabanga naye. Era bwe munaamunoonyanga munaamulabanga naye bwe munaamuvangako anaabavangako mmwe ng'okyagenda maaso njagala kwogera ku kigambo kino ekyokunoonya Mukama emiramwa gyaffe egimu gijja gyeyingiramu tulina omulamwa ogw'omwaka guno guli mu kitabo kyakuva essuula ey'omukaaga wogera kuyakuwa Katonda yakole eggulu n'ensi ye Mukama ye yakuwa akati kyatuwa amannya ga Katonda gonna mugajjukira bwe mba mugayiseemu agabangwira bayinza okgabateerako okubayambako aha mumpeyo gemujjukira Jehovani Jehova Rafa akati tukome kwoyo kubanga gwe tugenda okwogerako tugenda kwogera ku Jehova Rafa olwaleero Jehova Rafa waali naye banoonya munoonyi omusajja ono gwe bayita Asa kabaka yakola ekintu nekivaamu ebibala ebirungi oluvannyuma n'akola ekibi era nekivaamu ebibala ebibi kye yasooka okukola kyali kyakunoonya Katonda oyo gwe bayita Jehova oyo Asa yamunoonya bwe baamulumba mu ssuula ye 14 olaba nga yamunoonya bwe yamala okumunoonya n'amulaba n'alyoka amukubira Abaethiopia n'abalala baali bamutabadde Asa n'abeera n'okuwummula bw'okola sitade ku Asa bakulaga bamwogerako nga kabaka eyakola ebintu ebirungi mu maaso gaani mu maaso ga Mukama obuwanguzi bwonna bwavaawo simanyi Asa we yasuulira kabonero gye tujja okumalira wali Asa yava kukunoonya Katonda yeerabira obuwanguzi bwe bwonna gye bwava okusooka alina ebyafaayo ng'omusajja atya Katonda alina ebyafaayo ng'omusajja anoonya Mukama alina ebyafaayo ng'eyaggyawo ebintu byonna obusamize kwe bwali bukolebwa n'atambula ne Katonda we iyo ssuula ye 14 nga yakalya 15 kati gye tulimu aha tukomye kulinyirishi unakola emabega wali wetukomye aha soma tutandikira okusatu aha era ebiro bingi Isirayiri nga talina Katonda w'amazima ozeeyo wali ku lwokubiri naye ku lwokubiri aha lwokubiri Azaliya n'afuluma okusisinkana Asa aha n'amugamba nti mumpulire mmwe Asa aha. Ne Yuda yenna ne Benyamin Mukama ali nammwe bwe munaabanga naye era bwe munaamunoonyanga munaamulabanga kitegeeza bwe mutamunoonya temumulaba statement nyangu gwe ogivunula mangu tetusobola kuwogera nga tetukozeseza bungo bwaffe naffe gaziya nti olunyi bwe lugamba nti bwe munaamunoonyanga munaamulabanga n'okomaawo okikyusanga kitegeeza bw'otomunoonya tomulaba kati ate ffe twagala tumulabe ng'akola ng'ate tetumunoonyezza tikisoboka Katonda waffe si kyando kyando Asa aliko nabbi amusisinkanye aliko omwoyo wa Mukama muguddeko ng'ategeeza nti Katonda yayogera Katonda akugamba bw'onoolaba tondabye kimanye nti tiwanoonyezza
ate bw'otwala ddala okunoonya teweeraliikirira ojja kundaba lwampaka ngalinga akutegeeza nti bw'otwala eddala okunoonya tobeera bukibuuza nti naamulaba aa kyoba oyagala okubuuza nti naamulaba kyekiri kiri wali nti tewakoze eki tewamunoonyeza awo ekibuuzo gyekiri saamunoonyeza naamulaba ansa nyangu tojja kumulaba naye bw'omunoonya tobuuza nti naamulaba yakugambye bw'ononoonya ojja kundaba kati ffe twagala nnyo mukama tumulabe mu mirimu gyaffe nga tete twafunye budde bumunoonya hirokole ne statement n'okigamba abantu nja kumulaba nze kale ojja kumulaba naye gw'oyagala okulaba yagambye bw'otonoonye tojja kundaba kati gwe tokola bukozi statement nti nja kumulaba omunoonya ne bw'otakola statement nti ojja mulaba n'omunoonya omulaba ne bw'oba togambye nti nja mulaba kati nabbi amugamba bwe munaamunoonyanga munaakola ki munaamulaba ayogera ne kabaka aha naye bwe munaamuvangako bwe munaamuvangako anaabavangako katonda bw'omuvaako akuvaako naye ffe twagala katonda atusigaleko nga ffe twamuvaako obudde bwe bwamuwanga tokyabulina wali bize oli bize nnyo kyekikuvudde bize anti yakuwa emirimu praise god naye tonda yakadde akalala kyewafunira ku vivi bakinyweza na vivi kinywera na vivi kyangu yo kitegeere omusajja omukyala afiriddwa omwana omwana yava wa katonda nga katonda mumuwadde okuyita mu nabbyani erisa omwana alwadde amusindikidde kitaawe maama agambye omwana omwana yali tannalwala omwana maama n'asindika omwana agende ewa kitaawe taata omwana bwe yakabamu omutwe taata n'akolanga omusajja atalina buvunaanyizibwa ngeri abalala bwe tubeera tukola ensobi ezo noga nti genda ewa nnyoko omusajja yasigala ku lubimbi nga tavuddeeyo n'asindika omwana omulwadde ewa nnyina kati omusajja bw'akwata maama bw'akwata omwana mangu ago ng'akyamwira mu ngalo omwana n'afa omukazi n'amanya omwana saamujja wa musajja oli omusajja namala naye emyaka omwana yabula omwana manyi gye namujja nabbi ye yalabikako n'atuwa omwana omukazi teyatawaanya mwami we pozi kye yali amwetaagako ye mbalaasi emutwala era n'atuma omuddu n'amugamba bw'akubuuza nti waliwo ekizibu omugamba tewali kizibu genda onoona embalaasi n'anoona embalaasi n'amubuuza ogitwala wa nti ati mami alina gy'akola ki gy'alaga nti alaga wa agenda wa nabbi ti timanyi ebiseera byagenderamu bino ebiseera si bya saddaaka ataano nayo ki nti anza ngambye bugambe nti kyekyo omusajja ng'asumulula mbalaasi ng'agimuwa ng'abeetikka paka omusajja omukazi ng'agenda wa nabbi ng'amugamba nze saakugamba gwe waleetereza ebintu ebyo byomwana era wokuba gwe wabireeta era omwana wuwo gwoteekwa okumusalira amagezi omukazi ali simaati amanyi gye yamujja gyadda ekintu kyonna era ye kati amusindikira gekazi saagazira kati naye gekazi si ye yampa omwana gwe wayogera ebigambo gwe wayogera ebigambo era gekazi tikyakola si wakubanga gekazi yali tasobola naye omukazi yamugaya yagamba njagala gwe okukkiriza sikuli mugekazi era nze kyovulaba abantu bwe bajja wano oli naabuuza nze mbagambira ddala wagula ku reception omuntu amala kugamba nti no omutume nze juzi bampadde obupapula butaano nga bampadde ku reception kuliko dokita ng'awandiseeko si bishop Mukiibi omuntu wangamba nti ngenda wa dokita Joseph Sewadda simubuulira njiri aa yooli agamba nogamba nzewe bwe namulabako nga mpona aganze neekakanika muntekako emikono toyinza muteekako emikono n'amagulu naye tolabao kibaddewo oliyo ayagala kulaba mutume kakati omutume bwamugamba tigenda olabe Mukiibi amanya tya kali akasajja kalirowooza
Simanyo ulira omutume bwaba yakomeza amanya nti omutume bwaba asidi sori kiregeza taiza kumpa chichupuli mukama heba zibwe nene we omuchiala ya gati ngena nerisa okukakana ngomwana zemuchi obulamu okitegera omwana wo omukazi yamanya omwana kiyakola chi kiyamujja na yefe emirimu tuwe bwe emirimu ne twerabira gye twajja emirimu gimala kugenda nga lwejjukira songa ate omulimu wali osobola ogukuuma nga tegunnagenda ng'olesewo enkolagana eyo gamba nti ekyo kikulu nnyo so omukyajja ono asa alina ebintu byeyerabira okukola byeyali ateekwa okukola gwe soma ennyiri omuwulire aha tuli ku lwakumeka tuli ku lwakusatu mbyo mirembe ekyokubiri esula y'ekumi n'ettaano soma tuwulire era ebiro bingi Isirayiri nga talina Katonda ow'amazima era nga talina kabona ayigiriza era nga talina mateeka naye bwe bakyukira Mukama Katonda wa Isirayiri nga balabye ennaku ne bamunoonya ne balyoka bamulaba naye Katonda wa Isirayiri ajjudde ekisa nti ne bw'omuvaako n'okubwa bw'oddamu amagezi n'okomawo n'omunoonya era bw'omulaba ekyo kye bwakalako ne bw'oba wakubwa ng'omuvuddeko wotegeerera eyo woowakoma n'okomawo n'omunoonya awo yewo atandikira omulaba tayinzako nti wanvaako tokomawo gyeri aa ne bw'oba wadde wamuddukako kati nga wakoze eki ng'okomyewo okunoonya amaaso ge ojja mulaba kama yeebazibwe anti ngenzi nenzirukawo nga mpulira sikyewulira nti ne nkomawo yongerezaako ku monita katini kati soma tugende mu maaso aha ne mu biro ebyo mwe baaviira ku mukama nga tewali mirembe eryoyo eyafulumanga newankubadde eryoyo eyayingiranga naye okweraliikirira kungi ne kuba ku bonna abaatuula mu nsi ezo yes ne bamenyekamenyeka eggwanga nga lirumba ggwanga linnaalyo n'ekibuga nga kirumba kibuga kinnaakyo kubanga Katonda yabeeraliikiriza ng'abalabye ennaku zonna Katonda bw'omuvaako abikutera ebyo nani okubako soma tugende naye mubenga n'amaanyi so n'emikono gyammwe tegiddiriranga kubanga omulimu gwammwe guli weebw'empeera awo asa bwe yawulira ebigambo ebyo n'ebyo Odedi nabbi bye yalagula n'aguma omwoyo n'aggyawo ebyemizizo byonna mu nsi yonna abigyewo n'abijja ne mu bibuga mu nsi ey'ensozi eya Efulayimu nazza obujja ekyoto kya Mukama ekyali mu maaso g'ekisasi kya Mukama n'akuŋŋaanya Yuda yenna ne Benyamini n'abo abaabeeranga nabo abava mu Efulayimu ne Manase ne mu Simeoni yes kubanga bamusenga bangi nnyo nga bava mu Isirayiri bwe baalabanga Mukama Katonda we ali naye awo ne bakuŋŋaanira e Yerusaalemi mu mwezi ogwokusatu mu mwaka ogw'ekkumi n'ettaano ogw'okufuga kwa Asa ne baweerayo ku lunaku ero eri Mukama nga bajja ku munyago gwe baaleeta ente lusanvu n'endiga kasanvu ne bayingira mu ndagaano okunoonya Mukama Katonda w'abajjajjaabwe n'omutima gwabwe gwonna n'emmeeme yaabwe yonna tebamunoonya lwa bintu tebamunoonya lwaki baddira omutima gwabwe gwonna ne bagwiwa ne bagamba tugenda kunoonya oyo Katonda w'abajjajjaffe mu ndagaano eyo era ne bagamba buli atakkirizenga kunoonya Mukama Katonda atakkirize kunoonya Mukama Katonda wa Isirayiri atibwenga oba muto oba mukulu oba musajja oba mukazi kakati wulira obunafu buli wano ku kanisa ennaku zino bali balina na kirogero atakkiriza kunoonya Mukama atibwe oba muto oba mukulu ebintu by'olabanga Isirayiri yenna bwe yakubwanga bwe yakomawo mu maaso ga Katonda Katonda yawuliranga tebaakomangawo nga kabaka tebaakomangawo nga muntu Isirayiri yenna ekiragiro kyali kigamba ataanoonye wakuba mayinja affe naye ekkanisa balangiryanga wiiki eno ne balangirya eno wiiki ya kusaba na kusiiba ku kkanisa ku bantu kikumi ne kusibako asatu
kukanisa ya bantu chikumi ne kusibaga asatu ngedobozi liyavude waguru nukuta wakuda ni msajyo na ya genzo kula angiyo kusibaku na chichiche ya ulide ya bada ya gala kutubo nyabo nya kutulu mianjala wali ni bitu bibi ya gala kubanga baba ya gala kusiba kukwe asibiraka teta kakula angiyo kuchachi echa chachi si chichie echa chachi chirala omutuma asiba ngatala angiride chachi kusiba ngasiba bintu bie nebo ayokera mu chachi saba ye chiba chia chachi ku bantu chikumi ne tufuna ko 10 abantu ka tuliye mere ya feka tonda nafe tayokera nafe nafa ja kugera nafe tusibo ruwa panangi katonda yogera na yeka nebo oba yayogedde nawe kusiba jjo ekyo kiwakimaze actually ndoza wasibye nnyo nekikola yensonga lwaki azebu nayogera n'omuduwe nti ntwali ayenda kwendala tano kubanga zirize wasibye zakoze nawulira kati akugamba ukiri okuvaawo mpaye endala tano abanga kyategeeza Isirayiri atasire wakuwa mayinja kufa kwesoba story ya Yona Yona kabaka ya gamba nebisibo tebijja nensolo tizijja kulia soma story yayo nolabe nensolo bazile kama kisibo chazo teriajja kulia kumuddo enkoko tejja kubojja kasoli nabayonsa kuluno tebajja kulia mmeri oba bafa bafe nga banonja katonda oyo katonda bwe abatasobola bakubanga tebafudde bini si katonda banonya wachi bwe abanga tasobola bakumanga tebafudde katumugesese toba ye katonda neri solu tabe we binafira ku nkondo Yisirayiri bateka weteka atano nye mukama kuluno wakubwa mayinja kubanga yagendo tule televizibu kyali serious nyo Bible yegamba myomi nembe che kubye sura 2 olinyirwa 2 mukirize mukama bwe mutobe munanywezebwa mukirize banabbi be bwe mutobe no alabo mukisa omanyi ffe tutuuka ekiseera nti tumanyira bannabbi tubonga nabo abaayitawo mu lukubaawo n'akuwayo ekikonde n'obonga nogati oli mwana wa bulijjo nedda asa baamugiranga nabbi gw'amanyi ku luno si ye nabbi yaguddeko ekintu ekirala bayibuli egamba omwoyo wa mukama yali akoze eki amuguddeko asa n'addamu amaanyi naga nti ekyo kyekyo nagamba ebikadde byonna tubigyewo ebibadde bitutawanya bitukubiza byonna tubigyewo tugenze mu kunoonya katonda ate akikole wakuwa mayinja kubanga kyali kyakutaasa isirayiri yenna bayidha we kabaka nga tabeera na bizibu ate bakabaka balina we bwekweka abantu ba bulijjo ne bakubwa nga kabaka tafunye bizibu kabaka bwalangirira abayagala kutaasa bantu be si ye bantu be ffe tutawaana nabadde nina kyenva nabadde nva kubuulira jjo nabadde nabuulidde wano ekajansi nabadde nvaawo navudde ku 9 ne nzuuka ne kwesa ekisipeesi nenge nambuulira erugoba kawempe ku peya palisi gye nabadde jjo twavuddeyo kiro twabadde tutuuka enansana ng'omukulu ayita baatusibye eddakiika 4 baatusibye ndoza yeetegeka ali ntebe ii deva nangi netubera mujamu omukuru ndoza amaliriza kacha entebe batusaasira busaasizi bw'olaba ayogedde ekintu nga kyakuyamba ggwe aba akufuddeko iye talina bizibu by'olina kabaka bw'owulira agamba nti eggwanga lyange lisiibe kabaka si yabeera n'ebizibu abasaasidde bantu be abasaasidde bantu be gwesoma story ey'omusajja eyatomerwa mubyomubasakabaka ekyokubiri esula ey'omukaaga enjala yagwa mu kibuga ky'e Samaria abantu ne batuuka okulya abaana kabaka nga alinga tamanyi kigenda mu maaso yamala kuyita ayita asanga abakyala bayomba abukyala bayomba abuuza kiki ekibayombya nti omwana ono aganye okulya omwana we basse kabaka ekyokubiri esuula mukaaga
Unaganya okuli omwana kabaka nakati munsindeko ategeza ki abana babalia nakati siri ya kuli abana embeera yayitawo kabaka alina emigaati kati kabaka nga olibamuliramu abakungu nti anti munnange embeera ekaye nnyo nti n'omutwe gw'endogoyi kakati gugula busanga kalimbwe ye yagwawo kabaka bamuliramu awo fe tubitegeerera awo kubanga kabaka bamuyitiramu kati munnange kalimbu kasokolinde bwe yagwawo kalimbu mpozi kibi nindoze si kibi kasokolinde bwe yagwawo kakati emitwe gy'endogoyi kati byagaana endogoyi tezikyaliwo n'obutwe baali batalizana nabwo bwagwawo kakati abantu bali abaana kakati ekiriwo abakazi bano balina abaana babiri baateesa basooke bali omu omulala oluvannya bali omulala bo ne bagatulizaala abaana abalala kakati owono bamumaze atalanta atunulidde omugambi owooli twamumaze kakati owange bamumaze kati owange muganidde binagamba kiki ekigenda mu maaso kiki ekigenda mu maaso kabaka abuuza kiki ekigenda mu maaso nabbi aliwa nga kabaka alinga atakiwulirangako tyenjala efaanana bwetyo eri samaliya akitegere kuli abaana omukazi we bufalansa mpozi we bufalansa mariant yagamba emigaati webe bagibuze ekizibu kyabantu balye keeke nibanaga kale abakulembeze babeera mu nsi ekino kyo kifuuka ensonga nti emigaati gibuze bwe giba gibuze mulye keeke ngaalinga ategeeza nti keeke yalayisa okusinga omugaati nga n'ebintu ebigenda mu ggwanga tabitegeera nakubitegeera bwe kabaka kye bali bw'olaba nabbi asalangiridde tikusaba nakusiiba tewali kulya kabaka yali amaze okutegeera ekigenda okutaasa abantu be bakiyita kunoonyaani kunoonya mukama obanga kabaka agonda ng'alina emmere ye ng'alina omugaati naye n'agonda nagaba ku lw'abantu bange nange sijja kulya ne bayisa ekiteeso okumanya baali bakambwe ennyo soma owulire bagamba batya ne balangirira nti buli ataakirizenga kunoonya mukama katonda wa isirayiri kati tuvuddeyo eyo tuzeeyo eri muyo mirembe atibwenga oba muto oba mukulu oba musajja oba mukazi ne balayirira mukama neddoboozi tuli 14 olunyiriri tuli mu 15 olunyiwa 14 weewaawo eyo mirembe ekyokubiri ne balayirira mukama neddoboozi ddene n'okwogerera waggulu n'amakondeere n'eŋŋombe yuda yenna ne basanyukira ekirayiro ekyo kubanga baali balayidde n'omutima gwabwe gwonna ne bamunoonya mukama n'okwagala kwabwe kwonna ne bamulaba mukama n'abawo okuwummula enjuyi zonna gave them rest all around weekend twogera ku all round healing round healing wateekwa okubeerawo okuwonyezebwa okw'omubiri okw'omwoyo okw'omu maka okw'omu nsawo yo round healing kigenda kubaawo katonda tayinza kuleeta meseji bwetyo nga talina kyagenda kukola edda katonda abaaliko kyagenda okukola tunoonya mukama wiiki eno nkwegayiridde ku mulimu ogwo gwowovirayo funayo akasonda ojjaawo osaba essaalayo ate bw'oba tolina mulimu si waggulu olwokka okkirizibwa ne ku misana ng'oludde waggulu tibunatuuka kubanga olweggulo waliwo amasomo n'okusaba okuvira ddala ku saawa meka 10 okutuukira ddala ku saawa emu naye gwe jangu n'emisana jangu mulankyawa jangu ogibeere mutuolina mulimu amaka gaatabuka katonda atuguliddeyo wiiki atuwaddeyo ennaku 5 zakusaba nakusiiba matayo 17:27 yagamba waliwo ebitavaawo awatali kusaba nakusiiba olina kyoyagala okuclarifying waliwo omukyala yawadde obujulizi
bamukebera ngalina sukari ngali bubi nnyo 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 naye nga tuli towards ogena mu combat month naye combat we yatuuka ngawulidde nti omuntu osobola okujja ne ku macha n'obeerawo n'osaba omukyalo yakeera nnyo najjanga buli ssaawa emu paka combat we yagwako combat yagenda okugwako nga takyalina sukari iye yakeeranga ku macha mwe muliende kusawa za mwe mukaga eza combating mugene maso iya kwenanga kumachia kubange nani bwatakere kumachia talina na chakola mulwadi katonda atukulia yende kubwatiro oruna kwa rumu maso ga mukama lusinge miyake 3 ngojimaze walala oruna kwa rumu maso ga mukama bible ga lusinge nda kumeka 10 miyake 3 osobola okumala onda kulumu maso ga mukama ng'oluwaddeyo nga kyokola okitegeeza anti ekibife tujja kunoonya mukama kubanga twagala kuwonyezebwa naye nga tetuzze kunoonya mukama oyo awonya yenjawulo sooka onoonye mukama nga wazze kumunoonya oyo akola ki oyo awonya nga tatunulidde kuwonyezebwa wabula ng'otunulidde oyo akola ki awonya bw'otunulira awonya omanya kyeyeetaaga n'okola kyeyeetaaga naleeta okuwonyezebwa naye bw'otunulira okuwonyezebwa kwokka tosobola kufuna kuwonyezebwa kubanga okuwonyezebwa yakulina oyagala kumujja kubujja bintu bye kuba n'omuzadde asobola okutegeera nti naye n'omwana ono anjagala kubwagazi bintu naye ate oyinza obutasaba muzadde kintu n'asumuluka yekka n'akuwa kubanga alaba omutima gwo gukola ki guyaayaana tujje tunoonye oyo agaba okukola ki okuwonyezebwa isirayiri kasaamunoonya bayibuli egamba nti n'abawo okukola ki okuwummula round rest healing ekigambo kyetwogerako wiiki eno katonda waffe Jehova what Jehova Rafa Rafa kinyonyole musumba Joseph gotero tuyamba wano ne musumba Gerard ono ye musomesa n'obusomesa sagala atuwonya ekyo tekimala nange ekyo nkimanyi n'abalala bakimanyi noonya enzifula y'ekigambo rafa rafa gye kiva ekigambo rapha gye kiva mu lwebulaniya kirinamu amakulu agawera kati mwannyinaze nga tetunaba kukweyongerayo tumale okunnyonnyola ekigambo ekyo ekigambo kyebaitaani kitegeeza turisito turisito okuzaawo kitegeeza wabaawo ekintu ekyavaawo nga bwe kiteekwa okuba si we kiri teri muntu azaalibwa nga mulwadde ova buvi mu mbeera ey'obulamu n'obaako kyoyingiddemu kati okuwonyezebwa kitegeeza katonda akukwatako tajjawo bujja kirwadde ekigenderwa si kujjawo ndwadde ekigenderwa kuzaawo nga bw'oteekwa okuba bwe wali yes toteekwa kuba na kirwadde toteekwa kuba na kizibu ye katonda bw'ajja tajja kujjako kirwadde ajja kuzaayo wali bwe wali nga tonnalwala kubanga bw'otyo bw'oteekwa okuba kino kyakuyingirira buyingirizi ye talina biseera kumala budde bwe kwekyo ekyakuyingirira ayina budde kukuzaayo nga bw'oteekwa okuba turisito that is rafa mulimu akagamba kala tumendi fixing the broken things katonda bwayitibwa Jehova Rafa kitegeeza the Lord who fixes broken things the Lord who restores katonda yakuzaayo n'obeera nga bw'otekokola ki naawe omanyi bwe wali nga tonabeera mu mbeera eno oyagala kuddayo wali bwe wali nga weeyagala ng'okyakala ng'osobola okudduka sipiidi ennaku ezo namugamba mukama nzizaayo wali kubanga nakubanga pushups 50 nga nzikubira kumu kati ennaku ezo nagenda okulyanga bwenkuba 2 kati 5 nzikubamu emirundi ebeka 3 sooka nekuba 2 oluvannyuma nekuba 15 avuga ti nedda nkyali muvubuka nnyo 5 nazo zimpekeze
okitegera kakati ye katana bwayagala nzire wali yamanyi kiki ekyabaawo okuzizijjako yanzizaayo buza wali kati bino bigenda bugenzi omanyi kye bayita tu anidu kitegeeza biwakola kati bukompyuta tukirina ogenda n'ogwa mu kompyuta ekyankalanye ebintu byonna etaddewo ebintu ebirala kati nze bampitayo mu studio nemmanya eyeekuteeti nemanya bana abaana bano balina ebintu byeba downloadinze ne bainstallinga ebintu byabwe bo bakola ebyabwe tebafuddeeyo oba kompyuta yesiba kati nze nabavaako si kyabatawanya mala kubuuza bali mu bulango naki timulina ekintu kyammwe ekyamakulu kyemwataddeyo ekiriwa kyono nakino mukirina backup mbugira ye kyengenda okukola ŋŋenda kugenda ku kompyuta njigamba eddeyo ennaku ssatu oba ttaano emabega ŋŋenda bugenzi ku kompyuta ne njigamba ddayo ennaku nnya emabega kyokka nze ne njivaako ne yeekolako yokka neddayo emabega ennaku nnya byonna bye wataddeko jjo temanya nakumanya gye byalaze njizizaayo nga bwe yali bwe njizaayo nga bwe yali ennaku nnya oli agenda okulaba nga ate kati kompyuta twasanze etambula mmwe mwabadde mukyonoonye nze siina kye nakozeewo saagijyeko bye mwataddeko nagigambye ddeyo wali nga bwe yabadde ng'ekyakola bulungi that is twisto era nange ŋŋenda ku kompyuta ntandika okunoonyereza kye baataddeko kye bataddeko navaawoddi ye nze mmanye bye mwataddeko nze njigamba bugambye eddeyo ennaku nnya emabega kubanga bye mwataddeko ennaku ssatu mwe munaalaba nabyo that's what God does ye arestoalinga n'akuzaayo nga bw'oteeka okukola ki okubeera that Jehovah Rafa Katonda wava omuki omuwonya akuwonya kye bayita okuwonya kwa Katonda si kwa ndwadde zokka no kakati kakulaga kye bayita okuwonya kwa Katonda ngasi nkyagenda maaso okukunyonyola soma olunyirwa yeremiya 17 naye mwanyinaze jjukira ojja kuddayo wali ku asa kubanga asa gwe tugenda okumaliriza naye era bw'olaba tuzeeyo ku asa ngaomanya mmaze kati wulira 17:9 aha agamba atya yeremiya essula ya 17 olunyirwa olw'omwenda aha omutima mulimba omutima mulimba okusinga ebintu byonna the heart is deceitful aha era gulwadde endwadde etawonyezeka gulwadde endwadde etawonyezeka ani ayinza okugumanya kakati omutima mulimba gulwadde endwadde etawonyezeka gwolowooza nti ayogera mutima guno ogupampinga omusaayi gwagamba nti mulimba ogwo omutima gwolowooza gwe gulimba sikyategeeza omutima mulimba gulwadde endwadde etawonyezeka omutima gumanya okulwala ng'omutima ogulwadde si gwe guno gukuba omusaayi endowooza yo obulamu bwo bwonna bwonooneddwa kyagamba nti omutima mulimba omutima gusobola okukulimba nga gwogera ebintu birala ng'ate naawe kyoli kiki kirala omuntu asobola okujja n'akumatiza nti naye gwolowooza embeera gy'olimu onoogivaamu ogenda kufa bw'otyo kati ofuuse mulwadde kiki ekikulimbye mutima omutima mulimba gutunulira ebyoyitamu n'omanyira ddala nti gwe tojja bivaamu ojja kufa nga bajjajjaabo omutima gukulimbye kati ogwo tewali aguwonya teogutwala mu ddwaliro soma olunyira olumale tulabe aha nze mukama nkebera omutima aha era nkema emmeeme aha okuwa buli muntu ng'amakubo ge bwe gali kati omutima gw'abadde ayogera gwakebera si gwe guno ogukuba omusaayi mukama akebera omutima gwo ajja n'agutuukamu nagamba nti nga bamulimbye nnyo atunuulira nti eno embeera agenda gifiiramu teeri asobola muyamba okugjako nga nze ngudde mu mutima gwe ne ngukyusa ne muteekamu ebintu ebirala ebigamba era mukama yagamba nti ndibajjamu omutima ogwaki ogw'ejjinja ne mbateekamu omutima ogw'ennyama yali tategeeza gukuba musaayi yali ategeeza omutima omuki omukakanyavu gwe boogera nagwo nga tegukiwuka omuntu abeera n'omutima omuntu ng'oyogera ekintu naye ng'omutima gwe gulinga jjinja mabegako awo
waliwo omwana omuwala yampangula yafukamira nentunuulira omuwala nenga nti naye ndozanze oba ndi musiru nyongo omusajja kigamba nendaba nga Nalongo bw'aba yabadde akoze ensobi naafukamira nenyiza bwe ndiwo ndoza abammaze kiga ne bwe mba nyize nnyo abammaze kigamba ndozanze nendaba nga nze ninga musiru kubanga omwana omuwala yagamba daddy nsonyiwa bwebanga eyo ensobi yeereesa obutategeeragana zimbadde simanyi ngakyayogera bw'atyo kitegeeza si ye pointi eviirako omuntu okwawukana ne munne kigamba nga ne bwagikunyumiza nawe ogyewuunya naye amugamba nti bwebanga yeeyo nsonyiwa naafukamira ku bigere ebyo namugamba daddy just forgive me mpaayo chansi endala nze kakati nembanya nti amumaze akoko kaka akoze omuwala amumaze kati omulenzi bwe yasiriikiryamu akiso esi mulenzi nomusajja mukulu wa buvunanyizibwa bwe yasiriikiryamu nendowooza nti kati bamumaze kati bamulina ku luno olyokka agenda kukola ki agenda kusonyiwa bwe naagira bwatuluga namugamba gwe toddangamu ate nomanyiira toddangamu nomanyiira obusiru obwo waliwo abantu nga balina emitima nga teri agisobola ebigambo obugambo nga tebisoboka katonda nga yasobola okuwonya omutima ogufaana bwe gutyo kati ekyo kitegeeza bw'agamba nti nze nsobola okuwonya omutima noonya oyo alina obusobozi obuwonya omutima ne bw'onoofukamira weetondere omwami wo weetondere mukyala wo ng'omutima mulwadde teri asobola kuguwonya bayibuli egambye katonda yekka yawonya omuki omutima katonda yawonya omutima kati okuwonya kwayogerako si kwakuwonya obulwadde wabula omutima gwayonooneka gwetaaga amendiment asobola okugukolamu omulimu bamuyitaani katonda nkugambye nze nawulira nensanyalala akawala kakola ekigambo nempulya nga kansazeeyo daddy just forgive me nemanya nti kale ku luno lwokka kamenyese kaba kamumaze nze kyobudoolya nga ngamba nti siga nali nze kaali kamumaze akakyala ako maama omutima gw'omuntu nga gwalwadde teriiyo ddagala liri mu ddwaliro ne bweoyagala otya teri purofesa teriiyo kansala taliiyo katonda yekka oyo asobola okuwonya omutima ogenda mu maaso ge nookola ki n'omunoonya alina obusobozi okuddira omutima ogw'ejjinja n'agujja mu muntu n'amwambaza omutima ogwaki ogw'ennyama okuwonyezebwa okwo kwonna bakuyita kwe kuli mu linnya erya Jehova Rafa kuwonyezebwa kati twogera katonda awenya olowooza titwogera kukugyawo ekirwadde kyokka baithawe n'ekigambo kyenyini kye bayita disease era noonya amakulu gaakyo disease ngaogyeko sickness ngaogyeko illness ngaogyeko infirmity ogyeko weakness ebyo byonna bizibu bya birwadde naye waliwo kye bayita disease muvunula amakulu disease yenze nakirabyewa kyange nakitaddewa bannange Disease, it is a disorder of structure or function in human, animals, and plants. Era olabanga disorder kati obulamu bw'omuntu bukyankalana bukiki bukyankalanyi ekibufuga structure ebintu nga ebiteekwa okutambula nebikyankalana kyankalana nebiva mu nkola gye biteekwa okubeeramu obulamu bwo n'olabanga bukyankalanyi kati wewuli ebintu byowulira abakyala nga bagamba homunzi w'embalansi n'ebirala that is disease ebintu nga bwe biteekwa okubeera si bwe biri bikyankalanye katonda yabiwonya ebyo byonna kitegeeza amaka gasobola okukyankala ne gabeera mu disorda obuweereza bukyankalananga bwetaaga kuwona
Kati mweche muyita okutereza Katonda yakiyita kuwonya. Asatu agamba atya Yeremia. Yeremia 3:17. Aha. Yeremia 3:17. Lugamba lutya. Kubanga ndi kukomezawo obulamu. Aha. Era ndi kuwonya ebiwundu byo bwayogera Mukama. Wanji. Watu bwayogera Mukama. Aha. Nti ndi kukomezawo obulamu. Ndi kukomezawo obulamu. Era ndi kuwonya ebiwundu byo. Era ndi kuwonya ebiwundu byo. Ebiwundu byo. Katonda bwayogera kuwonya ebiwundu bya Isirayiri. Yali tategeeza mabwa. Bali ba mufumita fumita. Ngo kufumita sikuwa mafumu. Yenali wounded. Wounded is what Mugamba nje kuwonya ebiwundu byo. Omutima gwayo noneka olijjudde ebiwundu webakira mu birowoozo abantu balina obulamu nga balina ebiwundu bebaka n'ebiwundu muntu asisinwa n'okusituka n'awulira ngu obutulo tubuze yenna ajjudde ebiwundu ali mu biwundu wakati akubiddwa kubiddwa eno n'eri yetaaga kuwonya. Tuogera ku Katonda omuwonya wiiki eno guno omwezi gwonna gwalangirirwa ng'omwezi ogw'okukola ki ogw'okuwonyezebwa bwe twogera okuwonyezebwa kwekwo okuwonyezebwa okw'emitima okuwonyezebwa okw'ebiwundu byennyini bino eby'amasasi okuwonyezebwa okw'emitima egijjudde ebiwundu n'ebirala wetaaga okuwonyezebwa. Katonda yakikola ki yakirina. Katonda bwe yatugamba omwaka guno tugenda mulabanga bwali Jehova ekyo kye yali ategeeza. Kati guno gwe mwezi gwatuwaddeyo erinnya lye eryani erya Rafa. Katonda omukola ki omuwonya yabuuza mu Yeremiya 8:22 teriyo dagala teriyo musawo. Yesu ye musawo waffe. Eddagala lyejo emigga egyakola ki egyamukubwa. Bible yagati emigga egyakuwa Mukama waffe Yesu feki egituwonya. Yesu ye musawo waffe. Baamukuba emiggo ffe tukole ki tuwonyezebwe. Osobola okutoola okuwonyezebwa osobola okutoola okusumululwa okuwonyezebwa okwa buli kika kyonna. Katonda akuleete gy'oli mukazi gwe. Katonda akuleete gy'oli musajja gwe. Katonda akuleete gy'oli omwana w'obuwala n'ow'obulenzi. Ekyo Katonda waffe akikolere webeerewo essanyu n'okuwummula. Aleluya. Ulia. Ulia jechifa. Omulundi gwe tusoko okulaba ekigambo ekyo ekyakuwona Katonda omuwonya ye kuva 15:23 soma. Kuva 15:23 kutoka kwa 26. Kuva esule ye 15. Aha. Olunyiriri olwa 23. Aha. Kutoka kwa 26. Bwe batuuka emaala ne batayinza kunywa ku mazzi g'emaala. Aha. Kubanga gaali gakaawa. Gaali gakaawa. Kyekyava kiyitibwa erinnya lyakyo maala. Kati genda ogenda genda wansi wali weewunye olunya olwa 26 lwetusoma luva ku 23 eri. Olunya olwa 26 lwetugamba soko osome soko ogenda ku 26 lwetubatubuka kubanga lwetwagala ennyo bonna. Aha. Nayogera nti obanga oliwulira nnyo eddoboozi lya Mukama Katonda wo. Aha. N'okola obutuukirivu mu maaso ge. Aha. N'owulira amateeka ge. Aha. N'okwata by'alagira byonna. Aha. Sirikuleetako gwe ndwadde zonna ze nateeka ku Bamisiri. Sirikuleetako ndwadde ze naleeta ku Bamisiri. Kubanga nze Mukama akuwonya. Ekyo kyali Katonda ng'asuubiza ng'anyweza kye yali amaze okukola emabega. Kati gwe soma 23 kino olunya olwa 26 luva wali kwa 23 teyalujja mujja mu bbanga kati ddayo kwa 23 nkulage gye luva. Bwe batuuka emaala ne batayinza kunywa ku mazzi g'emaala kubanga gaali gakaawa. Amazzi gaali gakaawa. Maala kitegeeza bitterness. Gakaawa. Aha. Ekifo kye kyava kiyitibwa erinnya lyakyo maala. Aha. Abantu ne bamwemulugunyiza Musa nga boogera nti tunaanwa ki? Musa n'akaabira Mukama. N'akaabira Mukama. Mukama n'amulaga omuti. Simanyi owulira abantu bo bali mu kwemulugunyiza Musa. Musa solution yamanyi gy'eri. Abantu amazzi gabakaayirira mu kifo ky'okugenda ewa Musa gy'alaga bo baagenda wa Musa. Musa takaana nabo naga nti nze kaŋŋere wa Mukama.
Chiafa yogera Musa bulichi kumusatu. Kulinyolo Musa amu. Yalaga Musa amakubo ge abana ba Israeli bala babi ya magero. Musa manyi jeviva abana ba Israeli boba kuba mungalo. Oteku kuba mukuba mungalo. O manye cha magero jechiva. Chiva mukuno nyakatonda. Banage kamba bulire abasajja bana abanonya mukama na abakazi bana abanonya mukama bwe bajjana ku kituuti naga manze na uli denga katonda ayogera nabade mukunonya temulowoza nti abadde anonya mukama kululwe kululwo yabadde anonya mukama kululwe katonda beko kyakola kati gwa kuwako busamambiro ku kyawulide Musa Bible yegamba katonda yamanyisa Musa amakuboge abana ba Isiraeli ngabala babya magero Zaburi kikumusa tunyirwa musamu. He made known, he made his ways made known to Moses. He made his ways. He made known his ways to Moses. Musa makuboga mukama yagamanya ye his acts to the children of Israel. Abana babi sayi boy abalagabambi amagere byoka. Boba lababulabi. Musa chenja ulamanyije chiva. Bobe amazwe gakawa. Bagala kulabanga gawoma. Ye Musa ya manyiwe gawoma. Bobe mulugunya. Musa nakabiria. Uru njidamu uru somoru uliri. Uru wakufa. Abiri munya. Abiri munya. Uru njidamu abiri munya. Lugambi lutia. Mukufa kuminatano. Abantu neba mwe mulugunyiza Musa. Abantu be mulugunyiza Musa. Ngabu giranti tunanywachi. Tunanywachi. Musa nakabira mukama. Musa nakabira mukama. Mukama namulaga omuti. Namulaga omuti. Nagusula mu mazzi. Nagusula mazzi. Amazzi ne gafuuka amalungi. Amazzi ne gafuuka amalungi. Aha. Awe yabali. Baluze ku balugiye kubatia. One nyiri azijja ko. Aha. Amazzi olwabiri mwenya lwetwa komeko. Obalwabiri mutano. Olwabiri mutano. Aha. Olwabiri mwetano, aha. Nakabira Musa. Nakabirira. Musa nakabirira mukama. Nakabirira mukama. Mukama namulaga omuti. Aha. Nagusula mu mazzi. Nalusula mazzi omuti. Amazzi ne gafuuka amalungi. Amazzi ne gafuuka amalungi. Ha, ona agenze mpola. Amazzi ne gafuuka amalungi. Amazzi okufuuka amalungi. Gye kiva Katonda ya Bible egamba nti amazzi Katonda nakola ki? Nagawonya. Amazzi ne gakola ki? Ne gawona. Kati amazzi bwe gamala okuwona kwe kugenda ku luli olunya olwabiri mu omukaaga. Jeruva olwabiri mu omukaaga n'agamba atya? Nayogera nti obanga oliwulira nnyo eddoboozi lya Mukama. Kasitona wuli eddoboozi lyange. N'okola obutuukirivu mu maaso ge. N'okola obutuukirivu mu maaso gange. N'owulira amateeka ge. N'owulira amateeka gange. N'okwata byalagira byonna. N'okwata byendagira byonna bwayogera Mukama. Nti siri kuteekako gwe ndwadde zonna ze nateeka ku Misiri. Siri kuleetako ndwadde ze nayita ku Misiri. Kuba nze Mukama akuwonya. Kubanga nze Katonda akuwonya nga bwe nawonyeza amazzi. Kye yategeeza nti nga amazzi bwe nagawonyeza era na bino ebirala bwe ngenda okubiwonya. Katonda awonya okuwonya kwonna. Awonya ne bekaba amazzi go nga kabadde gakaawa. Ensula yonge kawa. Embeera ng'ekyankalanye. Katonda akuwonya. Akuwonya okoze eki? Okola kye bayita okunoonya ani? Mukama. Ekisooka mu kunoonya Mukama kyekyo. Agambye n'otambulya mu butuukirivu bwe. Ekitubonyaabonya bakiyita bibi. Sin. Bibi. Bannange ka mbabuulire. Buli kisuubizo kyonna Katonda kyatusuubiza. Kiriko ekigamba bw'onootambula nange. Bw'onootambulya mu butuukirivu. Bw'onookola byenjagala. Ekitukubya kibooko. Bibi byaffe. Oba oyagala oba tuyagala. Ne bw'onoonoonya Katonda okwenkana ki naye nga tokyuse oba tonnamunoonya. Kye bayita okunoonya Mukama ekisookera ddala. Kugoba kye bayita ekibi mu ki? Mu bulamu. Ayogera mukose ya 10:12 nti munoonye. Somoru, somoru. Agamba atya? Kose ya 10:12. Aha. Kose ya esula ya 10. Hey. Olunyiriri olwe 12. Agamba atya? Mwesigire mu butuukirivu. Mwesigire mu butuukirivu. Mukungulengo okusaasira bwe kuli. Aha.
Mukabale takali ya mweritali dime. Mukabale takali ya mweritali dime. Mwesi gire mbutu ukirivu. Ya. Aha. Mukungulengo kusasira wekuli. Aha. Mukabale takali ya mweritali dime. Takali tali dime. Mutima guo. O mutima guo kutagala kuchuka. Chikambo chakatu na chikuwa kuluwazi. Obulamu bwagana kuchuka. Chikambo nebu wachulida. Toina na chulia. Nelimosi ya njini teri uu. Nechiba ita conviction ni muhunda mugwe. Nga teri mu. Nechibi nebu wachulia. Sin. Toguli ya chikulumiriza muhunda mugwe. Uluongomanya. Takalieta aga kabala. Aha. Kubango obudde butuusa okunoonya. Obudde butuusa okunoonya mukama. Okutuusa lwalijja. N'abatonyesaako obutuukirivu. Katonda okukutonyesaako obutuukirivu. Ogenda maaso ge ng'onoonya butuukirivu n'alyoka ajja n'abukutonyesaako. Gw'obunoonya maaso ga mukama n'omuga naye mukama nkubuulire. Buno obulamu bwange bwetaaga gwo ntemeeteme. Ntema. Ekibi kinnemeddeko kola ki? Ntema. Kati katonda agenda okulaba ng'omutima gumaliridde gwagala ye amaze okutegeera nti gw'okkiriza nti tosobola kwetereza naye ate oyagala okutambula naye omuwa omutima gwo n'alyoka agutema n'alyoka akutonyesaako ki obutuukirivu tosobola kyogera ku kye bayita kunoonya katonda ng'ekibi kye ekifuga tekisoboka ne bw'oyagala otya buli kisuubizo kya katonda kyonna kyalina kuliko okutambula naye musooke munoonye obwakabaka bwa katonda naki n'obutuukirivu bwe ebirala byoke bikole ki byongereweko ffe tugaa nti basoko bituwe aa olunyisiwe lwogera lugamba musooke munoonye ki obwakabaka bwa katonda naki n'obutuukirivu bwe n'ebirala bikole ki n'ebirala bijje eyo yenjiri yaffe gye twatambula naye okuviira ddala edda tekiwukanga baagala kutulesaayo ekigambo bafunyeyo enkola egamba ti temugamba bantu kukola butuukirivu lwaki kubanga bayibuli egamba teri aweebwa butuukirivu lwabiki lwabikolwa kakati kale naffe tulinayo ekigambo tetugamba bantu kukola butuukirivu tugamba bantu kutambulira mu butuukirivu yes tambulira muki mu butuukirivu ate oyinza obutambuliramu nga tobuliimu kitegeeza omala kubunoonya n'okola ki n'obufuna ate n'okola ki n'obutambuliramu tuteekwa buteekwa okukola ki okutambulira mu butuukirivu empeera yaffe yonna eri omu bayibuli egamba tukabale ettaka eritali ki eritali ddime tukole ku bulamu obwo aleluya kale ddayo wali tumalirize mu kitabo kyabaseka kyobyomumirembe asa tulabe bwe yamaliriza ebyo mirembe ekyokubira sura ya 15 tusoma olw'ekkumi n'omukaaga era ne maka nyina asa kabaka asa n'amugoba ku bwannamasole kubanga yali akoze ekifaananyi eky'omuzizo asera oli meka olw'ekkumi n'omukaaga twagambye oli mubyo mirembe ekyokumeka ekyokubira sura ya 15 kati tuli mu ya 16 tetwagenzitumaliza na 16 wali banoonya mukama ne bamulaba kana nabawukummula asa kati 16 wetumalira sula ya 16 mbyo mirembe ekyokubiri olunyiriri olw'ekkumi n'ebbiri n'olw'ekkumi n'esatu ne mu mwaka ogw'39 ogw'okufuga kwe asa n'alwala ebigere endwadde ye n'enyiikira nnyo naye bwe yalwala n'atagenda eri mukama naye n'agenda eri abasawo asa neyebakira wamu ne bajjajjaabe n'afiira mu mwaka ogwanamu ogumu ogw'okufuga kwe kale wulira asa bwe yanoonya katonda emyaka gyonna bayibuli ga katonda ng'aleeta okukola ki okuwummula gyali buli we yanoonyanga mukama katonda ng'akola ku nsonga ze ku luno simanyi asa kyamubaako soma olunyi oluddemu oluwuliri 14 ali obukulembeze atambula ne mukama alaba ebikulu 15 ajjawo ebyoto katonda muwe okuwummula enjuyi zonna 16 alumbiddwa ekirwadde olw'ekkumi n'ebbiri mu sula ey'ekkumi n'omukaaga ne mu mwaka ogw'39 ogw'okufuga kwe olwo ng'abulayo emyaka ebiri asa yafugira emyaka 41
Kati kumwaka ogwasa tumuo muenda ogwo kufuga kwe. Asa narwa ebigere. Endwadde ye nenyikira nnyo. Naye bwe yalwala. Asa natagenda eri mukama. Natagenda kukola nga luli kye yakola nga ekyokugenda eri mukama. Naye nadda eri abasawo. Naye nanyikirira mu basawo. Naawona. Niyebakira wamu ne bajjajja. Okwebaka situlo. Tiyazukuka. Asa nafa bwati. Asa yasule kyayamba obulamu bwe bwonna okuva nga yakali entebe kyali kunoonya Katonda. Buli we yatomerwanga ng'agenda wa mukama tewaliwo lwe yanoonya Katonda n'atamulaba. Tewaliwo lwe yamunoonya n'atamulaba. Ate tewaliwo yamunoonya n'atamuyamba. Kuluno lwokka lwe balipooti ng'okufa kwe emabega waliwo olunyiri olugamba kuluno teyamunoonya. Yakoma mbasawo. Kyangu nnyo kubanga ekintu kye wafuna kigenda. Kubanga amaanyi ge wakozesa okukinoonya wagavaako. Twali tunoonya Katonda. Naye kakati ate tunoonya bintu. Ebintu bibuuka ne bigenda olunyiri luli mu ngeri 235 owunga. Bayibuli egamba otigenda kuddira amaaso go gateeke ku ekyo. Ekitaliiwo. Kubanga obugagga bumera ebiwalo nebikola ki ne bugenda. Tubulidde mbintu ssebo tulina bize nnyo. Will you set your eyes on that which is not? For riches certainly make themselves wings. They fly away like an eagle to the heaven. Ekinyonyi ebugagga bubuuka nga bw'olaba empungu. Bishop. Gwanji. Olwokuna lugamba teweekooyanga okuba omugagga. Teweekooyanga. Kubanga bumera ebiwawaatiro. Obugagga bumera ebiwawaatiro. Tuddeyo tunoonye oyo atuwa obugagga. Kasitola bango otandise okubulya mu mirimu ng'ogamba omanye emirimu gimalawo ng'omanya nti okutte ekkubo lya Asa. Tuddeyo tunoonye oyo atuwa emirimu emirimu gikutte nnyo naye yagikuwa. Noonya oyo eyagikuwa osigale ng'onywezesa omulimu gwo. Naye ffe tugenda ne tujja amaaso ku oyo eyagutuwa ne tumalira ebiseera byaffe ku ekyo kye yakola ki kye yatuwa. Wiiki eno mbeeka iridde tunoonye Katonda seeno yokka naye Katonda atuteereddewo opportunity ey'okunoonyeza awamu. Tunoonye mukama Katonda waffe agenda kuwonya obulamu bwaffe. Ekirwadde kyo tekijja kutwala nga bwe kyatwala Asa. Asa kyamutwala lwakubanga Katonda akugambye nti kale singa yannoonya yaliwonye. Teyawona kubanga olunyi kyetutegeeza. Ddamu olusoma olunyi oluwulire. Lugamba Asa mu kifo ky'okunoonya. Lwebe 13. Weewaawo. Aha. Endwadde ya Asa bwe yamunyiikirira ennyo. Aha. N'atagenda eri mukama. Kati nno ngenda kuwa assignment oddeyo weesomere ennyiri ezo. Essuula ey'16 ejja kuseka. Asa ng'emabega wali nabbi bwe yagwagako omwoyo n'amugamba Asa nga akola kya nabbi kyamugambye. Essuula ey'16 ejja kuseka. Nabbi bwe yakomawo okumulabula ekijja mu maaso Bayibuli egamba nti Asa yakwata bukwasi nabbi n'amuteeka mu kkomera olwo atandise okukiwuka. Luli nabbi bwe yamugambanga nga Asa agwa wansi neyeenenya ku luno suula 16 bwe yajja okumulabula Asa yakola bibye. Asa nabbi n'amugamba nti naye ojuliza amagye naki naki jjukira emabega eri mu suula ey'14 Abaethiopia baakulumba Katonda n'akuyamba. Yakuyamba tasobola kukikola ekyo singa omuwuliriza yakwata mukwate n'agamba musiboyi tande takusagaliko. Era obwamala okumusiba olunyiri olwaddeko 12 lugamba n'alwala endwadde. Kati Katonda ng'alinga amugamba nti endwadde eyo tevudde buvi mu bbanga. Naye singa okiwuka n'ojja gye ndi endwadde gyagenda. Bayibuli egamba n'agaana ogende wa mukama amaaso ge n'agamalira ku ki ku basawo. Tulina omusawo agenda okuwonya obulamu bwo bwonna okuwonyezebwa. Imirira ku magulu go. Okuwonyezebwa kwoteekwa okutambulira mu kwonna okujjudde. Katonda yakola eggulu n'ensi yakola ki? Yakulina. Katonda waffe okuwonyezebwa kwakulina. Katonda waffe alina ekisa jjudde ekisa n'okusaasira. Agamba bwe tunaamunoonyanga tunaakola ki? Tunaamulabanga.
okunonya mukama nonya katonda ekisokera dala okunonya mukama kujjawo ki kukola ku bulamu obwo otereza obulamu wakati wone mukama ekyo kimu ekyokubiri okunonya katonda kwekuli kwekugondera ki eddoboozi lye tuobe okugonda instruction ze nozikola ki bwakugamba nti kino kireke n'okireka toyinza genda kunonya katonda nga te tolimwetegefu kuulya kyakola ki kyayogera ekirala mu kunonya katonda ofunayo obudde n'osoma ekigambo kye lwaki okisoma osobole okuwulira kyakola ki kyagamba kati bw'oba tolina budde bukisoma kyova oteekwa n'okulabikako wano tugabane ekigambo ne bwezi badda kika asatu owulire katonda kyakola ki kyayogera osabire mu ekyo kunonya katonda mulimu okuwulira mulimu okwogera naye ate mulimu n'okugonda bw'aba akoze eki bw'aba ayogedde mu kugonda mwe mulina okukola ku bulamu bwaffe katonda kyasooka okugamba tereeza obulamu bwo wiiki eno twefubeko bayibuli egamba tulwanagane n'ekibi okutuusa nga tuyiye omuki omusaayi baithewe kibuuzo ayogera bwogezi ti temunnalwana na kibi kutuuka kukuyiwa musaayi ekibi si kyangu tulwanagana nakyo bulwanyi toyinza gambagamba nti kivaawo bi tekivaawo buvi nno olwana nakyo kiki bulwanyi okutuusa ngaoyiye omuki omusaayi gamba nti ayi mukama katonda wange olunaku lwaleero ndi mu maaso go nkwegayiridde kola ku bulamu bwange okuwonyezebwa nkwetaaga ate okulina amaanyi g'amangi agawonya era agasumulula ngaaniriza kaakati eri obulamu bwange mponya ayi mukama nsumulula ntaasa buli kirwadde kyonna ekibadde ku bulamu bwange ekyo kitwale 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 nga bwe wayogera mu zabbuli 13 olunyi olw'okusatu nti osonyiwa ebikolwa byaffe byonna ebitali bya butuukirivu n'owonya n'endwadde zaffe zonna ayi mukama nsonyiwa sonyiwa obutali butuukivu bwange bwonna kati nkwegayidde funayo eddakiikemu oba bbiri ogambe katonda obulamu bwo wegayirire katonda abeera omulamu emiremire emirembe mugambe mukama nsonyiwa nsonyiwa in whatever way I sinned against you forgive me forgive me forgive me Lord forgive me sasira kama nsonyiwa sonyiwa kama nsonyiwa sonyiwa obutali butuukivu bwange bwonna sonyiwa ebyonoono byange byonna mukama kama nsonyiwa nsonyiwa taata nsonyiwa wegayirire katonda ono ajjudde ekisala okusaasira mwegayirire ono asonyiwa asonyiwa bayibuli egamba tewali yayonoona kwenkana akabu akabu yayonoona yasobya katonda n'amutumira n'ennabbi yamutumira nabbi nabbi eriya n'agendayo gyali bw'amala okumugamba ekigenda okumubaako olw'ensobi ze bayibuli egambye teeri yayonoona kwenkana akabu mu nsi nga bwe yayonoona mukazi we yezebeli nga mupikiriza naye neyenonda kutuuka ku ddala akabu bayibuli egamba akabu bwe yagwa mu maaso ga mukama katonda n'agamba nabbi we nti olabye olabye akabu bwe yeetowaziza olabye akabu bwe yeenenyeza kyembadde nsazewo okumukola kisigenda kukimukola wegayirire katonda oyo yajjudde ekisala okusaasira wegayirire yayogera mu ngeri 2:13 tiabika kusobya kwe taliraba mukisa naye oyo atwatula atera akuleka afuna okusaasirwa mwegayirire katonda oyo abeera omulamu emirembe n'emirembe mwegayirire mwegayirire ekitukubye okusingira ddala bibi yagamba nti isirayiri singa akkiriza okumpulira
singa kilizo kutambuli ya makubo gange nari wangu demangu wabala bebe mweka hili le mweka hili ya katonda kusenyuwe atonsebe katonda mugame mukama mpane chisa okuwangula ekibi kino okuwangula obunafu buno mwegayirire endwadde zajja kuzijjawo teweeraliikirira agamba asonyiwa bw'amala okusonyiwa n'akuwonya kasita akoza statement n'agifulumya nti osonyiddwa ekiddako sigwa osaba okuwonyezebwa okuwonyezebwa aleeta kuleete ekigambo kigamba bw'amala okusonyiwa akuwonya yagamba oli gwe baleeta ngakozimbye yali wanagati ebibiibe bikujjiddwako kasi ayogera ekyo ekyeddako yamugamba golokoka otambule kasita amala okusonyiwa ebirwadde abitwala amaka gatereza byetwagala bireeta bayibuli egamba kasosooka noonoonya obutuukirivu bwe ebirala bijja kujja katonda alina obusobozi okuleeta ensimbi katonda alina obusobozi okuwa ekibanja katonda alina obusobozi okuwa ettaka eyo nyongeza naye katonda akole ku bulamu bwaffe katonda asumulle obulamu bwaffe gwa maaso ga katonda mugambe mukama omutima guno mukakanyavu mukama gutemeeteme mpa amaanyi agawangula ekibi mpa omwoyo w'omukama awangula ekibi mpa amaanyi agawangula ekibi saba saba katonda akole ebikulu akutaase saba katonda akole ebikulu akutaase saba katonda akole ebikulu akutaase saba katonda atusonyiwe akusonyiwe gambe mukama nsonyiwa sonyiwa ayogera mu Isaya na musatu abiri mutano tiyo awoyo ya katonda asonyiwe ebikola bafebe n'ebitali bya butuukirivu n'ataddamu nakubitunuulira n'akatono gambe mukama olwaleero nsonyiwa sigenda kukiddamu mpa ekisa mpa ekisa okuwangula ekintu kino mpa ekisa okuwangula ekigwagwa kino mpa ekisa okuwangula ekibi kino gwa maaso ga mukama bayibuli egambye tumenye emitima gyaffe tukabale ettaka lyaffe litaliddime agamba your hearts menya omutima tema omutima gwo tema omutima ate gamba mukama naye ajja agutemeeteme ettaka eritaliddime agamba kabala ettaka oyinza okuba nga likulemye gamba mukama linnemye okukabala naye omutima gwange ngukuwadde gukolemu omulimu gukolemu omulimu taata mu linnya lya Yesu nkwegayiridde nkwegayiridde ssebo obanga kabaka yagwanga mu maaso go n'agamba ku lwa Isirayiri ku lw'ekibiina kino sonyiwa mukama tusonyiwe mukama sonyiwa sonyiwa mukama sonyiwa sonyiwa ssebo sonyiwa sonyiwa mukama sonyiwa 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 butali butuukirivu bwabwe saba sonyiwa butali butuukirivu bwaffe sonyiwa ebyonoono byaffe sonyiwa ebyonoono byaffe sebo sonyiwa butali butuukirivu bwaffe sonyiwa ekibi kyaffe sebo twonoonye maaso go twonoonye maaso go sebo twonoonye maaso go sebo twonoonye maaso go sebo twonoonye maaso go sebo tusonyiwe sonyiwa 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 mukama sonyiwa tusonyiwe sonyiwa sonyiwa mukama sonyiwa sonyiwa butali butuukirivu bwaffe sonyiwa butali butuukirivu bw'abantu bo sonyiwa butali butuukirivu bw'abaana bo sonyiwa ekibiina kino ssebo sonyiwa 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 sigwogambye nti omutima oguwoneredde togugayenga omutima ogumenyese omutima ogumenyese n'emmeeme eboneredde tobigayenga sebo sonyiwa sonyiwa sebo twagala kunoonya maaso go tusalidde okunoonya maaso go abakunoonya abakulaba wayogera mu Isaya na mutano kumi na mwenda togambangako sadere yakoba okunoonyesa bwerere togambangako sadere yakoba okunoonyesa bwerere mukama tusonyiwe sonyiwa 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 sebo sonyiwa sonyiwa butali butuukirivu bwaffe sonyiwa ebyonoono byaffe sebo
sonyiwa ebyonoono byaffe, sonyiwa ebyonoono by'abaana baffe, sonyiwa Ssebo, tusonyiwe, tusonyiwe Ssebo, wulira eddoboozi lyaffe, wulira eddoboozi lyaffe Ssebo, wulira eddoboozi lyaffe Taata, wulira eddoboozi lyaffe Ssebo, wulira, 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 wulira okukaaba kw'abaana bo, wulira okukaaba kw'abaana bo, wulira okukaaba kw'abaana bo, wulira, wulira okukaaba, wulira okukaaba, wulira okukaaba, wulira amaloboozi, wulira amaloboozi agamenyese, wulira eddoboozi erikaaba, wulira eddoboozi erikaaba, wulira eddoboozi erikaaba, wulira eddoboozi erikaaba. Oh, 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 Senyua, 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 Sebo, Senyua, Chana, no chafe, Senyua, Bukwagwa, Senyua, Bukwagwa, Senyua, Busegu, Senyua, Busegu, Senyua, Busegu, Senyua, Bukwagwa, Senyua, Wensi, Senyua, Bukaba, Senyua, Bubi. Sanyuwa mubi, sanyuwa kulimba, sanyuwa musamise, ah, omusamise, omusamise, okwela kusa, oh, sanyuwa Ssebo, sanyuwa, sanyuwa, sanyuwa mulifuja liyona, sanyuwa mulifuja liyona, embute zijidwamu, embute zijidwamu, sanyuwa, Ssebo sanyuwa. Oh, Senyua, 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 Wagamba mutima ogubonerede n'emmemmenyese tegenda kubigaya. Senyua, Ssebo, Senyua, tukaba masego, tulajana masego. Tusaba kusanyibwa, tusaba kusasirwa, tusaba kutudirabu, tusaba kutuwayo chance. Oh, twakufumbula da, you are not a God of second chance, you are a God of another chance. Singa wali second chance, zatu gwako da. Second chance ya guayo, no kumori katonda, wajude chisabe kusasira, tiabanda ba Israeli, uruwe bakupanga kongo bafako, bakubibwanga, nebwe bakumanga wachori ngo basasira, ngo bawakumula, tata twagala kuona, twagala kuona, twale ndwade Ssebo, Ssebo twale muli kiwade kakati, jawe muli kiwade, Ssebo yewe ndwade, Ssebo jawe ndwade, Sirimo, tipi, mulichiwate chana, sukari, arusasi, abale ndwate ya mutasara, abale balinebi zimba munabana, Ssebo chawaga zimba, chawaga zimba Ssebo, chawaga zimba Ssebo, tuwala mulichiwate chana, wanyamasi, wanyamasi, wanyesa wazabakazi wano, wanyesa wazabasache wano, omulabe zabade ya teka mwechito, sente zabafuna sigena maluhalira beta go kuona Ssebo wanya wanya Ssebo wanya Ssebo wanya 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 Ssebo wanya Ssebo wanya Ssebo Wanya Ssebo Wanya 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 Ulira Buwaboli mchifo chinanga tolo kukanga Jangolo koke Buwaboli mchifo chinanga tolo kukanga Jangolo koke Jangolo koke Jangolo koke
yangolo koketolo kokanga nebobo uliango kati njagala kuza bujabula mu bwange masoka katonda zewe nkolagana wakati wange na ye kolagana wakati wange katonda bade yagenda nawe jangu jangu yakulokoka yakala kuza ukolagana ne mukama uyagolobola mu bude bubu kunyumire ngabo watambula ngeda mu wanyumirwa ngeda waliwe mbere bade yatomera bulambo wetaka katonda amenye omutima gwo jangu ano jangu lokoke angolo koke angozo bujobula mgo maso ka katonda jangu fayo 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 jangu lokoke angolo koke jangu terezo bula mbo ni mukama angu terezo bula mbo katonda akole bikulere byamanyi agenda kuvirayo agenda kujja buli kiwadde kyonna agenda kujja buli mbeera yonna ebadde yajja okusumbuwa kigwagwa kyonna ekibadde kyakutomera kuyuzayuza kibadde kyayuzayuza omulambo jangu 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 maaso ga mukama jangu maaso ga mukama leeta obulamu bwo gyali agamba bika kusobya kwetaba mukisa naye ata akwatula akuleka afuna okusasirwa katonda akola ebikulere ebyamaani atasobola mbu webale mukama webale mukama gwakola ebikulu webale mukama gwakola ebyamaani webale gwakola ebikulu katonda wafajjawo buli kirwadde kyonna obulamu bwo obubadde bwasibibwa katonda wafaivaivinga obulamu bwo obwokusaba kisa ekibadde kyagenda katonda wafa akikomyawo kakati katonda akomyawo ekisa ekyokusaba katonda akomyawo ekisa ekyokusaba katonda akomyawo ekisa ekyokusaba webale mukama webale mukama webale mukama webale mugambe mukama obulamu bwange buze bukya restore my life restore to me the joy for your salvation kyo Dawudi yakikaba yakikaba nga awulira essanyu ligenze ery'obulokozi n'agamba Lord restore unto me the joy of your salvation and renew a steadfast spirit within me. Renew a steadfast spirit within me. Ngawulira obulamu bwe bulinga obuyuziddwa yuziddwa anoonya mukama alinga atakyawulira takyamulaba asaba esaala awulira ekoma ku kisenge obulamu awulira nga atakyalina mulokole obulamu bwawulira bwetamiddwa naye katonda waffe aza bujja obulamu bwe obwomwoyo aza bujja obulamu bwe obwomwoyo teeka emikono gye mu kifuba amba nti ayi mukama katonda wange zize maaso go zize kunona ssanyu essanyu gw'olirina wampita tinzije gy'oli nze akooye era zitowereddwa onompumuza nkooye nzitowereddwa mpumuza leeta emirembe mu mutima gwange mpa amaanyi okuwangula mpa amaanyi okuwangula ekibi mpa amaanyi okuwangula obunafu mpa ekisa kyo mukama nkolaamu omulimu nkolaamu omulimu obulamu bwange mbukuwadde nzikiriza obutali butuukivu bwange neenenyeza mu maaso go kati njagala kubeerwa nsaasira nsonyiwa wesibadde mwesigwa mu maaso go wesitambudde bulungi mu maaso go nsaasira ndokokedde ddala amannya gange gawandiikibwe era ganywezebwe mu kitabo eky'omwana gw'endeka mu linnya lya Yesu kale gyo giteeke waggulu taata mu linnya lya Yesu kyawandiikibwa eri mu kitabo kya Samweri ekyokubiri essuemu olunyo lw'omwenda bagamba teri muntu asobola okuwangula olw'amaanyi ge teri awangula olw'amaanyi ge
Bible yegamberi siru amanyi siru abuyinza akali anyamukaga bulumo moyo mutukufu omoyo wa mukama yamba bakazi bana basajja nokakati tubatekeke mikono baweleza atubatekeke mikono ya festival leke ichisacho chugwe kubula mubwabwe bamba za amanyi kuwangula obunafubo nova debatawanya amanyi gabawe kama wangu zapa wangu zobona fono bade butawanya bulamu bwabwe kisacho mukama chikwe kubula mu bwabo lwalero kisacho mukama chikwe kubula mu bwabo lwalero wale mekubera we kisiba ebiye bibade bikwato bulamu bwabe mukama bijewo kisacho tusabye kisee kipya kyetolole omwoyo w'omutukufu agwe kubula mu bwabwe kakati bawa amaanyi akawangula zabu kyo bulamu bwabwe bokusaba kwe tusabidde ng'agenda okujja konga golokose bolokose olwaleero sigalawo ggwe obolokose leero sigalawo tuwogedde ekisa kyo mukama kibeere n'obulamu bwabwe awe ekisa okuwangula obunafu wonna obukirewo ddala ssebo mulejja lya yesu tuwogedde ku bulamu bwammwe timumaze okuwangula buli kye bayita obunafu tekikyaliwo buli kye bayita obunafu tekikyaliwo teriiyo bunafu teriiyo bunafu bwonna teriiyo bunafu n'akamu teriiyo bunafu busigalawo teriiyo bunafu busigalawo gwomaze okuwangula kimaze okuwangula buli kintu kyonna ekibadde kikumanyiira buli kintu kyonna ekibadde kitawanya obulamu bwo ekyo kivuddewo kisaa kyo mukama kibeere n'obulamu bw'abantu bo webale mukama webale ssebo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu amen. Ngambye nti haleluya. Ngambye nti haleluya. Kali obudde bwaffe bwibo tusoke tukubengalize semba yitwe baze mukama olw'okuwonyezebwa. Injili ogiwulidde tunoonye mukama. Gendo noonye mukama ku lw'obulamu obwo toggwaamu maanyi kunoonya mukama. Lemerako bulemezi. Amina. Kali oba waze tumaze okuwaayo tugenda na biweebwayo byo tukitwala kati saba ba ashes batekeyo ebibbe ebyo tuweeyo tusobole okuwummula ku ssaawa mwenda zennyini special service egenda kuba etandisi n'olwekyo tutwala kiweebwayo kyabamu ku mwemwazi obudde bugenze eno service tugitambuza kuva ssaawa ttaano erina kuggwa ku musanvu kitundu naye olw'okuba abantu batera okutuuka ng'obudde bugenze etera okulwa naye tubasabye mutuuke nga mu budde twategedde olwaleero olw'enkuba abantu basinga yabasumbuye sumbuye muko naye si bwe kigenda okuba mu linnya lya Yesu kale imuka ku magulu go twatule ekisa tubalinze olunaku lw'enkya ssaawa kkumi kitundu zennyini nnyini tujja kuba tutandise okusaba n'okwegayirira aha kale yatula nti ekisa amina amina kale kuwummula mu buwummuzi katonotono genda ofune ku kyokulya wali ku maduuka agaffe tubaweerera amagezi togeza n'ofuna omuntu wa kisa nnyo ayagala kuvugako kutwala